Haleluya nyo kekasana wefulile wolu kawawo Elgon Roast Coffee kanywe mwesawa zinonga tugendo kutandika kubanga tuino kesa kale bonywa mukakao wangako chibera kili ya nyo kakole baba muka international basange walise tabajyo mukono district baina kawo musufu nyo nono ba balansinga kafeini nova ngane bo munywede togenda kufuna tunusi mugamba mutana eba nangu Dembe ya fe, dembe ya fokusura nga tutijuka, tugenda kuiga, tugenda kusoma, ate tugenda kunyimirwa munange, ekirocho na cha fe. Olunaku oluencha. Kasazi kona sawa bili munagezo kumachia Bishop Sebuchua ntumio kugamba Timunage jangutu sabi kofi naono kukampula International Christian Center Service ya kutandika sawa bili ya service ya sokera dala Ate singazi kona sawa nya walio service ate Uruganda Zonazi jabaza katawinyo Echo mwamalo chitegera munage jangutu sabi kukubanga mukama Kati wali wamwe abakuza birthday mu mwezi guno kasoma nga bakuzala mu December oba December nga meka jangu onako olwencho inawo keke nsava jangu ne bebo jangu no mwami wo just tewera likirira enamba kasawa temusuka bibiri adefe ye kalu ya fensava nyo nene nyo goge mazima extra large Nabana Afrika wachiri muna asabira wano mstudio kubanda yo lugogo mangazinyo Echo mwamalo chitegera kekasela muna getusumule mpozi nga buli cha mukisa mulungi tiyadeva naffe abomupiira abanyumirwa akapiira abatutte obudde obumaze ekyo kirungi nnyo okubanga kulwa banaffe abagunyumirwa kibakoze bulungi nnyo era ffe tekitukosezza n'akamu n'akeddagala kubanga tugenda kubeerawo era obudde bwaffe obumalira ddala ddala si bwe kiri Bebaza okubanga mufubye okubera ku Success FM Iraga tugenda kubera fena paka zigenda bera saa 12 za Sunday Enaku zo mwezi zali musanvu Omwezi gwali gwa kutano mwaka gwa 2018 Mwana mulenzi yali amanyikiddwa nyonga Alao Olusegun Paul Mambi bali bamwita Alao Olusegun Paul Yali mwana nzalwa ya Nigeria Yava mu bulamu bw'enseno Oluvanyuma lw'okubona abona n'ekirwadde eky'omutima Era bwatyo yafa Newankubadde oyinza okubanga obadde tomumanyi Yamanyibwa nnyo erinnya lye erya Fada Da Grammarian Fada yakiwandika F-A-D-D-A F-A-D-D-A na tekao D Grammarian ekitegeeza tata na nyini ruzungu omwami ono yali yasoma bya science bwe yamaliriza okusoma ku university enkulu eyo mu Nigeria teyafuna mulimu nasalawo okuyingira katemba era katemba gwe yakola nga yenna yatunuliranga nnyo ensobi za government eba ensobi ezikolebwa government yetegerezanga nnyo ebisobyo ebyali bikolebwa government ya Nigeria n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo comedy we yakyaka nnyo ku lw'engeri gye yamukolanga mu lulimi oluzungu oluzito ddala ekirwadde ky'omutima kyamukwata 2017 July
TV omu Nigeria eyali emanyikidwanga oba eyali emanyikidwanga Len Stock TV bali bamuwa esawa namba nga kuno azanyirako obuzanyo bwe mwaka gwa 2015 government ya Nigeria yamusiba okumala emyezi ena nga kigambibwa nti yajirebula bamugulako emisango ebiri okwali ogwa laibo ne siranda solo chita defamation okulebula kati mu Uganda tulina mu loya gwe mumanye nnyo okwogera ennimi okwogera olulimi oluzungu olukambwe nnyo waliwo looya atenga mubaka mu parliament ayogera nnyo olulimi oluzungu olukalubo erinnya lye ndyerabidde naye engeri gye kinti programu tugikola fenna osobola okumumbuulirako n'ogamba oyo ye gundi ye MP gundi yayogera oluzungu olwo olukalubwe nnyo alina butambu atera okwogera ne bukyankalanya banne nga tebabutegedde bamuyitani omwami oyo mu ggwanga lya Uganda wano bamuitani sebo omubako oyu ayogera oluzungu olukakali bamuitani sebo na kalia magwa medadi rubega segona kalia amagwa iyo nalio nditegete femu discovery tuzura oboli yao vyo vade tomanyi bana Uganda chino mchimanye oluzungu mukwano gwangoyo medadi rubega segona ruayogera n'ebigambo byakozesa tebiriyo mu lulimi oluzungu nga bwabikozesa wabula bigambo ebyayogerwa mu nakatemba ayitibwa fada the grammarian gotubadde twogerako eyafaje buvuddeko. Hello prof, a lot of things are going wrong in our country today, especially in the area of our institutions of higher learning. An example is the case of Ladoke Akintola University of Technology. What do you have to say? This impedimenta combustible and volatile lemma in its maximum exoneration reminds me of the biblical Eloi Eloi Lamak Sabachthani. Osun State and Oyo State governors, why is this institution, Ladoke Akintola University of Technology, forsaken? What germinated the abnegation and repudiation of Ladoke Akintola University and her academic system macaronically? What happens to the funding? 4 years course metamorphosing into 6 years? Oh, what an academic mwahaha! Academic yo-ho-ho caused by these political yo-yos, political yobos, in their leadership rococo, leadership rababaration, in conjunction with administrative bemusement, holy bully, and discombobulation. In their obstreperous, malevolent shenanigan and hocus-pocus agenda. Governor Ajimobi, Governor Aregbesola, you have discommoded and flustered 34,000 students irreparably. Your boo-boo has poo-pooed the academic pursuit of these students into your business. The bifurcation and abdication of the vision of these students has left most parents flummox, electorates flummox. That is to say, the life and future of these students means nothing to the government. But there is this saying, an idle mind is the devil's workshop. Throwing these students into the street to hawk pure water, bread, and what have you, is a security risk, security threat of the highest order. Governor Ajimobi and Governor Aregbesola, who abandoned Ladoke Akintola University of Technology
as a Kabudu rejectmenter for lack of funds, have gone ahead to establish universities in their various states in the name of honorific ability to the Nitatibos, just to score cheap political points, living the disgruntled life of this student Floxi now seen Hilly Pilificating. Yes. You see, the stealthy and furtive acts of these rambunctious governors, politicos of torrent rodomontades and defalcators that you and I know, the lab annotation of their eleemosynaries, ostentatious and libidinous lifestyle, shows that they are out to deplete these students of their palatable future. Oh, I call on the acting president of the Federal Republic of Nigeria, Professor Yemi Osinbajo, the Senate President Bukola Saraki, the Speaker of the House of Representatives Yakubu Dogara, and my academic superiors Professor Wole Soyinka, Femi Falana San, and the host of them, to rise up just now and say no to this barbituration, dilapidation, obliteration, mutilation, decapitation, and annihilation of Ladoke Akintola University of Technology. Say no to this academic banktigism, academic noctambulism, and academic malocclusion which their children are not part of. Governor Ajimobi, Governor Aregbesola, until you ameliorate the transmogrification of this academic calendar, we will not kowtow in your poho. That is to say, the entire academians of Ladoke Akintola University of Technology, Nigerians, and I, the Egbegboya one of Edo Land, will not kowtow in your poho. Thank you. All right, Prof. Thank you very much, sir. My president is my president. I love him. Despite our economic banktigism and discombobulation, if us, it's enfeebling, discommoding, disappointing, and heartbreaking to see Nigerians in a ferocious felicitation, jubilating and celebrating Mr. President's state of affairs. What a debilitating reverberation. What a disconsolate, dreary situation and anomalistic melancholia. I foresee Nigeria in a financial atavism, reversion, throwback, and a political atarazi. I wish Mr. President well. I wish him well. Yo abadde tamanyi omutegederero ye father the grammarian oyono yayimiriddeko oluzungu lwababaka bammwe abasinga obungi bemukiriza munti da kitufu balina oluzungu bona kimanya nti munnakatemba era alina vocabularies ezize nawe nowulira omubaka wonga azisabudde mu parliament n'ogamba twafuna oyo wakatawi nnyo discovery tubeera tuyiga byetutamanyi. Ebibuzo bye tugenda okukola ko na ko rwalero, ebibuzo byo bingi nyo. Tugenda kubiva mu order ngabwe byazze. Tugenda kola ku bya weekend byokka. Abantu abenja olo bakubya masimu, abanje bampereza zi message. Ekibuzo ekisokera ddala. Omukuru yambuziza nti twayogera ku bwengula. Netugama nti mu bwengula waliyo ekibangirizi station eitibwa International Space Station, eranga abamerika n'aba Russia bakolerayo ebintu ebyenjawulo, experiments mpitirivu zigenda mu maaso okukolebwa. Omukulu yambuzizza ekyombo bakitegera bulungi nnyo, twalaba n'olugendo engeri gye twambuka paka mu bbanga. Kati bambuzizza mu bbanga awo ebintu bibeerayo bitya nga tebigudde? Ekyo kyangu nnyo, kasita bituuka mu bbanga awo mu orbit
esoka eyalo at orbit waliwo amanyi agakaka ekintu okubera nga kyetoloola nga amanyi gano ga bika bibiri twogera ku manyi agakusika okukomyawo ku nsi ge twitter gravitational force waliwo na amanyi agakusika ngate gakujja ku nsi ge twitter centrifugal force wetuita mu orbit yao amanyi gano gabera mu center kiringa bobona imirirao abantu basatu ne bayimiriranga mwenkana amanyi oba obunene ne musika ekintu nga mukisika ku force yemu amanyi ago agabeerawo ge galeetera ekintu ekiri mu orbit okubanga kigenda kwetoloola bwetoloozi nsi nabagamba ISS yenkanankana wakiri nambole emu n'ekitundu ekisawe ky'omupiira kimu ekya nambole kimu n'ekitundu era twamanya engeri gye bawanikayo modyu ezeze ez'enjawulo olugendo lwazo twalumanya twasembayo n'okumanya nti ekyombo ekyaliwanikayo kyekiri kye baali bayita Discovery ekya Space Shuttle mwakimanya bulungi nnyo kati wenjogerera ekyombo ekyo ekinene okwenkana kale waakiri ebisaawe bibiri kyetoloola ensi eno ku speed ya kilometers emitwalo ebiri mu 76 buli ssaawa kiba kitegeeza ekyombo speed kwe kyetoloolera ensi eno enneetoolovu esingira ddala speed y'ennyonyi evudde wano paka mu America kwetambulira emirundi 3 beddu ekibuzo ky'omukulu singa mba nvudde mu kyombo ekyo n'enfuluma n'enkola kye twandise extravehicular activity n'enva mu kyombo ngenda kukkirira ku nsingwe oba ngenda gwa mu bbanga ngenda kugwawa ekituufu kiri nti bw'oba waakavaayo bw'oba waakabuuka bw'oti kuva ku kyombo ekyo mu bbanga ekiri waggulu w'ensi eno tosobola kugwa direct ku nsi kubanga nkugambye ekyombo kino kyoliko kitambulira ku speed ya mitwalo ebiri mu 76 buli ssaawa ekitegeeza naawe kenyini ye speed gy'otambulirako ekitegeeza buli kintu ekiri awo mu bbanga awo kitambulira ku speed eyo kati okupenetratinga ove mu orbit ojje ku nsi kyetwandise distance okuva waggulu ogwe ku nsi wano kwe tuli ku ground oba nga oyolekera ground weetaaga amaanyi agagenda osooka okuyimiriza speed gy'obadde otambulirako mu orbit ekitegeeza bw'obuuka bubuusi n'ogamba nze kanneesuule ku nsi mu kifo ky'okugwa ku nsi ogenda kusigala nga naawe ogobeera kyombo kiri ku speed yemu gy'obaddeko ojja kwetoloola ensi eno okumala emyezi n'emyezi n'emyezi paka velocity olw'enaakendeera kati velocity bw'ekendeera balansi wakati wa gravitational force ne centrifugal force ekimu ku byo kiba kigenda kusinzaako amaanyi ekinaddirira olyoka ofune energy to descend to earth kati bw'oba ova ku kyombo awo ng'okkirira wansi sipiidi gy'ogenda otambulirako egenda kubeera ya 2000 kilometers per hour naye wakati awo ng'okkirira ogenda kufeesenga kye twitter 6G forces momentum kw'otambulira egenda kuba yeeyongera olw'okuba ogenda kugira ku speed ya waggulu nnyo ng'olwo gravity ekusika okujja ku nsi weekubewo ogenda kw'oba kunyigiriza empewo eri mu bbanga awo kye tuyita compression bw'onyigiriza empewo eyo ekuli mu maaso empewo eyo egenda kubuguma egenda ku heating up bwe heating up due to friction
okuguma erinje nnyo ogenda kuluzinga consciousness necho kubiri oyinza n'obutasobola kuyita waawo kulwebuguma erinje nnyo oyinza n'okusira twachogera konti ebiyinja ebibotodde nebiva mu orbit nebijja ku nsi bitera kutulika nga biri awaawo mubanga nga bika ora friction kati gw'omuntu aba abuse emisuwa jo kigenda kwabika ora pressure ebitundu byo ebyomubulinga omutima amawugwe ebyenda bigenda kubera dislocated bigenda kuva mu bifo byabyo ora pressure ne friction ne kinetic energy no gwoba naye ng'otambula naye buli lw'okkirira wansi desite y'empewo egenda yeyongera bwe yeyongera olwo speedi yo n'ekendera gye tuta velocity nebange ekendeera kati singa oba osobodde okutambula paka ku meters nga 2005 above sea level oba waggulu wensi bw'oba ne chance nga wakkiridde ne kaparachute awo okateerako oba ojja tuuka bulungi ku nsi naye singa tuba na parachute kiki ekiyinza okuddirira yetubuuse kuvaawa ekyombo kino kyenjogerako ekya ISS kiri waggulu mu futi okuva wano wansi futi emitwalo esatu ziba meters nga 9 mu 10 mwana mu 4 ze meters roughly ze meters ze kilometers mwenda oba miles 5 n'obutundutundu nga 7 roughly miles mukaga okuva wano wansi omuntu akyasinze okubuuka okuva mu bwengula ewala ennyo yakikola mu mwaka gwa 1972 ennaku z'omwezi zaali 26 Januari ennyonyi ya jet airway flight number 367 bwe yatulika kwaliko bomu kati waliwo kaana kawala kali ka myaka 22 era kano kaali part of the cabin crew kuba kali kubano team ekola ku nnyonyi ebuulirira abantu ekyokkola ebasavinga ebayamba betuyita ba cabin crew oba ba flight attendant yali ayitibwa Vesna Vrovic kilomita zaali 10 okuva ku nsi wano ze futi emitwalo 3 ennyonyi bwe yabaluka omukyalo ono teyali mu cabin yali eri ku side za toyi emmanju kyekyamuyamba nti banne bonna ennyonyi yakutukako ekyomu maaso kati ekyensuti kyekibeerako toyi gye yali olwokuba nti yali mukayu yafuna weyekwata empewo eno teyasobola kumusika banne bonna yabasika ne bafulumayo n'emigugu gyabwe oluvannyuma ekyensuti kino kyagwa mu nsozi za Czechoslovakia n'agwa mu ice agapapajjo g'ennyonyi gaamutematema namenyekamenyeka n'amagumba naye yasobola okulama era bino byenkubuulidde ye yabinyumya buli kimu ekyaliwo mu 1943 ennyonyi y'Abamerika ennwanyi mwalimu omukulu nga ye Clan Magri yakubibwa abafalansa
yali mu meters kakaga mulo samvu ze futi nga imitwale ebiri mwe 12 okuva wansi. Enyonyi bwe yakubibwa n'abuuka mu ddirisa nakirira teyasobola kwata parachute. Yasangibwa nga agude ku train station endabirwamu nga zimusaze saze wabula nga akasolya ka station ke kamukutte n'atwalibwa najjanjabibwa n'asigala nga mulema naye nga obulamu weebuli. Kati bw'obuuka okuva mu nnyonyi oba okuva waggulu yonna kasitoba nga oyingidde mu atmosphere kikutwalira seconds 17 zokka okwerinda eggula ku ttaka. Mubanga waliwo obunyogovu bungi nnyo kubanga tukimanyi nti empewo yaffe ekolebwa ebitundu 2 n'obutundu 9 bya oxygen. Naye waggruteri pressure kiba kitegeeza obunyogovu bubeera bungi nnyo era kireeta n'embeera n'owuliranga ewatali mpewo. Yensonga lwaki mubanga okusa kibeera kizibu nnyo singa oba ogwa ng'akabenje. Nambuza nti lichusa buchusa kala oba bweri tuti achegendereza nyo. Yambuza za chino wente ba okumpi kubaite ababiri enyonyi aziraba nyo nga zigenda nga zikomawo. Katika nchi nyonyole enyonyi erina ebiwawatiro bibiri erina n'ekyensuti oba ekikira. Kuchichira kuliko akatala kaka white chegendereza. Kuchiwawatiro cha kono kuliko akatala kaka red. Kuchuwa watiro chadio akatala kaka green. Zino tuzita navigational indicators. Ziyamba ba pilot mu bwengula nti bw'olengera ennyonyi ekuli mu maaso kikuyamba okumanya ejeno oba egenda eri. N'abakola ku control ku airport kyebagoberera okumanya ennyonyi eyo egenda oba ejja. Obutaala buno akaka green kali ku mukono gwa dio, akaka red kali ku mukono gwa kono, akaka white kali ku kikira. Kati gwe part ekutunulidde yekuyamba okumanya tuddawa. Tukitegedde ekyo sebondoza. So enyonyi erina obutala busatu, akeeru kali mabega kamyansi za mabega. Olina mbuza nti enyonyi watugamba nti ebire oba okubwatuka kweggulu kuva ku bire. Ennyonyi ziyita mu bire enkuba ng'etonya eggulu teriyinza kuba nnyonyi. Era lwaki zo ennyonyi tezikola bubenje bwe kibanga ziyitira mu ggulu awo wennyini nnyini. Twogera ku thunder lightning. Ekituufu kiri nti buli nnyonyi ku average ku kibalo ekituufu buli mwaka ennyonyi ekubaamu eggulu emirundi ebiri, at least twice. Naye ebbaati ly'ennyonyi baalikola mu matiriyo nga bakitegedde nti eggulu lisobola okugikuba. Matiriyo eno ngumu era eri protected, eriko ne earthing z'amasannyalaze nti amasannyalaze g'eggulu bwe gakuba ennyonyi, ennyonyi emira amasannyalaze ago ne gabeera neutralized ne gatasobola kukosa negata kosa nyonyi negata kosa bantu balimu amasanyalaze negalema kwokya byuma bidala. Naye era eggulu ly'amaanyi nti ennyonyi ekubiddwa eggulu bwetuuka wansi ogiraba nti eriko crack, eriko akakoloboze. Kati yako bakatereza ne paint mu kukola service. Nekirala waliwo ennyonyi ze tulaba eziyita waggulu, eziyita waggulu ennyo zireka akakuubo, eziyitibwa ennyonyi z'omuka. Akakuubo ako kategeeza ki? Ate kamala ne kavaawo kokka kokka ne kagenda nga kasiimuka ne kegatta n'ebire. Ennyonyi ezo ze zimu ekyenjawulo nti eyo gy'olabye eba eyitidde wala nnyo ngeriko high altitude. Akakuba ako kava kuki? Amafuta g'ennyonyi. Buli nnyonyi lweyo kya amafuta
efulumia exhaust oba ekika ngabolaba ekyemoto ka kyefulumia. Ekika ekyo kibaamu carbon dioxide, zezimu ku component ezikola exhaust yenyonyi. Carbon dioxide yoyo abaayo kya kati bwe yeegatta n'emikka egiri mu bbanga. Tukimanyi nti mu bbanga awo wabeera wanyogoga nnyo, wali so called. Omukka guno bwe gwegatta n'emikka egiri mu bbanga nga gwokya, waggulu awo olw'obunnyogovu amazzi gagenda kondensinga. Bwe gakondensinga, jukira mu exhaust mulimu carbon dioxide n'amazzi. Bwe bikondensinga bifuuka ice. Ice ono gw'olengeranga ekire. Kati after some time ice ate n'amerotinga. Bw'amerotinga kwe kulaba ekire nga kigenda kisiimuuka mpola mpola. Tewali kyanjawulo nnyo. Omukulu yambuzizza nti ddala kitufu waliyo ebyokulya nga bya butwa? Yes, ebyokulya nga bya butwa gyebiri nnyo, era buli kintu kyonna kisobola okuba eky'obutwa. Naye ekibala ekisinga okubeeramu obutwa obungi kya nnaku nti ate mukigula bbeeyi nnyo, mukigula na mu supermarket. Waliwo ze apple, pears ne cherry. Mulimu obutwa obuyitibwa hydrocyanic acid. Mulimu n'ekika ky'obutwa ekiyitibwa cyanide. Era kino tokigezaako waka. Bw'okuŋŋaanya apple n'oziggyamu obusigo n'oweza kilo bbiri ez'obusigo bwa apple. Kilo bbiri zokka ezo zimala okusaanyaawo famire yo yonna yonna yonna. Kyentegeeza bw'okwata kilo bbiri ez'obusigo bwa apple oba n'obusekula bulungi n'obufumbira mu mmere ya famire yo, teekateeka aw'okuziika ng'obudde bukyali. Mu ggwanga lya Russia, omukulu baali bamuyita Grigory Rasputin, baamuwa obutwa nga bamuweeredde eddala obwo obwa apple, baabumutera mu kyakunywa. Ekyokunywa ekyewuunyisa tebwamutta. Ensonga lwaki tebwamutta, baabuteeka mu kyakunywa. Ekyokunywa ekyalimu sukaali gwe tuyita glucose. Glucose ate akola nga antidote oba neutralizer ey'obutwa buno obwa cyanide. Ekitegeeza omuntu yenna singa aba akubiddwa obutwa nga bwa cyanide, bw'omuwa glucose kyekimu ku biyinza okumuyamba mu bwangu obw'ekitalo. Awo tuvuddewo, tugenze ku kibuuzo ekirala. Ono mukyala yakimbuuzizza, mukyala weeruweero, yagambye ye tabitegeera lwaki buli lwasala obutungulu afuna amaziga kiva ku ki, nkwatagana ki eri wakati w'eriiso n'obutungulu. Katusooke twogere ku maziga. Amaziga ga bika bisatu, abasinga temugamanyi. Bwe mulowooza buli maziga ge gamu, ga bika bisatu. Amaziga agasooka tugayita baso tears. Baso tears zino ze tugenda okunnyonnyolako ennyo olwaleero. Waliwo reflex tears ne wabaawo ne emotional tears. Emotional tears ge maziga agajja ng'oyayuuya, ng'osanyuse oba ng'onyiize. Waliwo abantu abaseka n'amaziga ne gajja. Obolooza nimba waliwo ka video ka President Museveni, kale ebyo katubireke, tituli mu byabufuzi. Waliyo ate abanyiiga amaziga ne gajja siti, abakaaba. Amaziga ago ge tuyita emotional tears. Omugaso gwago ku balancing emotions na kukakanya bwongo bwo. Amaziga ga emotion galimu ekirungo kye tuyita SCTH,
nga kino kikuyamba nnyo okuta stress nokujjako obusungu kati buli lwonyiga nokaba mu katono obusungu bugwao era buli lwokaba amaziga ago ne gavayo waliyo ekintu kyosigaza ekyokulabirako omwana bwaba avakaba alina ekintu kyakola abanga oba simanyi bwenyeza kinyonyola naye abazadde mukimanyi bwaba avakaba wabawo ekintu kyakola ekyo okitegedde nze sikimanyi ekyo kijja lwakuba nti waliwo ekirungo ekiyitibwa Ankephitalin nga kino kikolanga painkiller era nga kiviira ddala kiva ku maziga ago tuvuddewo tugenze ku kika kya maziga kye tuyita basotias basotias no gali nomo nti waliwo ekirungo kye tuyita rim omugaso gwakyo kye kikuma eriiso lyo nga liri lubricated oba okuma eriiso lyo nga terikaze eriiso lyo buli lwe likala ligenda kuluma ofune kibaita red eye kubanga okutemya buli kiseera olina okutemya eriiso lyo bwe liba likaze okutemya kujja bera painful kujja ba kukuluma omugaso gw'amaziga ago galimu oil galimu eminyira galimu n'ebirala n'amazzi kukuuma liiso lyo nga bisi nga litambula bulungi n'okukuuma eriiso lyo nga teryatise tulinawo ga reflex tears gano gaba g'amazzi nnyo era gaba mangi nnyo ge gasinga obungi gajja lwaki gajja lwaki ntu kyonna singa kiba kizze ku liiso lyo kye twandise foreign body guyinza okuba omukka nga bwe twayogera ku tear gas gye buvuddeko kayinza okuba akatungulu eyinza okuba enfuufu kati n'abavuga boda buli lw'ovuga piki amaziga gakuva mu maaso lwaki empewo eyo airflow empewo eyo y'amaanyi nnyo buli lwekuba ku liiso lyo eriiso lyo likala kati we likala ne tufuna reflex tears kujja mangu nnyo kujjawo obuzibu obwo naye kati obuzibu bwavudde katungulu kati akatungulu kaba na buzibu ki nti olukasala bwe kati amaziga gakuyita mu kiva ku ki sayansi wuno akatungulu kalimu kye tuyita amino acids naye kankiddemu omukulu ono agamba ye buli lwali ennaanansi emusabula n'afuna n'amabwa ennaanansi ereeta etya amabwa n'abanga gwe basazeesazze olulimi ne luzimbira ddala n'akamwa konna era yagamba buli lubwalya ennaanansi taddamu kulya kintu kyonna kuba n'akamwa kaba kamuluma ekyo kyangu nnyo kituufu si nnaanansi yokka ne paapaali amasanda g'epaapaali galimu ekirungo ekirungo ekyo kiyitibwa bromelain bromelain bromelaini ono enzaimu enzaimu eno katonda yagikola nga yo ekuyambako mu kulya nnyama kati enzaimu eno eri mu nnaanansi terimu ggwe nga bw'olaba nti amalusu go galimu enzaimu eyitibwa amirezi ng'eno ya mugaso mu kudigestinga akawunga mu kulya akawunga ne lumonde so nga lwaki bwe lwomala okulya akawunga newe ogenda ozuuka nga akamwa kawoome ogamba ye ne bw'olya muwogo ne weebako ogenda ozuuka nga akamwa kawoomerera kiba kitegeeza nti digestion yeeyo emmere gy'ova okulya ekolebwako mu kamwa ne mu lubuto mulimu enzymes ez'enjawulo kati mu nnaanansi mwe muli enzaimu eyo eyitibwa bromelain ya mugaso ki eno erina kudigestinga nnyama erina kutematema nnyama bufiififi era twakyogerako nti enzaimu eno ekozesebwa mu kampuni ezikola sausage okugonza ennyama gye bagenda okusekula bromelain buli lw'oli ennaanansi abeera mu kitima kino ekyawakati n'asaasaana mu nnaanansi yonna ennaanansi bw'ebanga ekyali nto nga tennayengera ebeera 99% bromelain bweyengera nadda ku 60% kiba kitegeeza mu nnaanansi kye kibala ekisinga okuba ne bromelain omungi kati ate paapaali amasanda gaalyo nago galimu bromelain mungi nnyo ensonga lwaki
abato batemanga ekikola kye papali ne bakisibako akaveera eno neno babikozesanga ekyokuzanyisa nga bakafuuwa ne kavaamu sawundi ennungi emimwa gyasabukanga ne gifuuka mabwa n'amasanda ge papali kati lwaki buli lwendya ennaanansi mpuliranga akamwa kannuma enza imweno bwetuuka mu kamwako etandikirawo okulya olulimi lwo n'erya amatamago n'erya n'akamwako kigambibwa nti ne bw'ogimira bw'oti esigala egenda kulya wabula ate bwetuuka mu lubuto wa mu byendeno wansi ate waliyo enzymes endala ne chemicals endala ezinutralizinga neba nga tekyasobola kukola bulabe kati obulabe buli mu kamwa wano okawoka kubanga salivary amylase n'amalusugo tegasobola kunutralizinga bromelain yensonga lwaki buli lwolya ku nanasi ekusabula oba akamwa ne katandika okuluma kati solution yino nga wakamala okulya ennaanansi bw'oti teeka otunyo mu kikopo oyumunguze mu kamwa otunyo tutono bwe tuti tugenda kukola chemical reaction mu kamwako banutralizing enzaimu eyo ebadde etandise okulya akamwa egenda kubeera neutralize yabe nga tekyasobola kukola kitu kyonna bwe kitaba ekyo ennaanansi nga tonnagirya sooka oginyike mu soda bicarb oba mu baking soda oba bw'omala okulya ennaanansi funa amazzi agabuguma ogabutike mu kamwa bw'ogateekayo enzaimu eno teyagala bugumo era ebeera ddine kyaddi oba efiirawo kasita ogiwa ekibugumirize ekingi kiba kitegeeza bw'omala okunywa ku nnaanansi yo beerawo n'olukopo lwakaawaawo ekyo gyabba okimaze tojja kuddamu kubonaabona solution endala singa oba ofunyeeyo omunwe gw'ettooke omunwe gw'eryenvu eryenvu jjukira lirimu ku alkaline lijja sobola okukakanya ku bromelaine ono ekirungi ekiri mu nanansi ennaanansi byebimu oba ekirungo ekyo kirungi nnyo mu kusaanyawo peini obulumi mu mubiri gwo oba kyetwandise inflammation n'abalina kansa ekirungo ekyo kiyamba nnyo kubanga kidaigestinga bwe kikutuuka ate mu mubiri kikuyambako munange n'okudaigestinga oba okulya buseero bwa kansa ekyo kikulu nnyo ennaanansi ddagala newankubadde erina ebizibu byayo waliwo eyambuziza owange amafuta ge batugamba nti uganda erina amafuta ddala kituufu amafuta ago gajja gatya okubeera amafuta twogera ku petroleum jjukira twakyogerako nti emiddo bwe gifa n'emiti gikola fossil gwe tuyita coal naye bwe twogera ku petroleum kino kigambo kya lulatini ekitegeeza petra petra lye jjinja rock oleum ye oil kati petroleum kitegeeza oiro avudde mu jjinja amafuta gakolebwa mu nnyanja gatya muzisemayanja ezo ebisolo by'omu nnyanja bakitiriya engege empuuta zi dinosaurs n'abantu bwe bafa ebibavuddemu n'ebisigalira bikkirira wansi mu nnyanja bwe bikkirira nga wayiseewo ebbanga omusenyu gugenda gubikka ebintu bino naawe bw'ofa n'oziikibwa otulukukamu ebikubaddemu byonna ne bigenda mu ttaka wansi ne bigenda mu nnyanja jjukira gye bivundidde eno teriiyo oxygen after decomposition oba nga bimaze ovunda bigenda kukola ekintu chemical gye tuyita kerogen
nga wayisewo miliyoni na miliyoni kubanga ensi etambula buli nsi lw'etambula egenda esindika bino ebintu ebisindika nga bidda wamu musibu ayita tectonic blocks nezitambula nga bitambula kakana nga bikoze enzizi za oil wansi ze Twitter oil reservoirs kati bannassayansi nga beeyambisa technology nga seismic survey gravitational survey ne geological mapping waliwo n'enkola empya bagiyita reflected 3D wave sound wave nga basindika eddoboozi wansi ne balinda echo ekomawo echo eno ebayambako okumanya kiki ekiri wansi yadde babeera tebagenzeeyo ne basobola okwa identifying anti wano waliwo amafuta wano tewali mafuta petroleum ono asimibwayo nga crude oil n'atwalibwa n'alongoosibwa oba n'asengejjezebwa mu process emanyikiddwa nga fractional distillation crude oil on bwe bamu purifyinga avaamu ebintu bingi mwe muva petrol mwe muva naphtha mwe muva kerosene diesel residue ne oil kakati babyawula bachikola batya okubyawula nga byonna biva wamu kye bayita fractional distillation kitegeeza bagenda kufumba ebintu bino naye buli lwe bafumba ebbugumu oba buli lwe kibuguma ennyo waliwo ekifuluma so ku buli boiling point ku buli temperature waliwo ekifumuuka ekyevaporating ne tugamba nti ku temperature bweti ekisooka vayo oyo yabeera petroli ne bamujjamu ne basigazaamu biri ku temperature eno kino kye kivaayo era mu order nti petro ya nti gasi ya soka petro naddako naphtha naddako kerosene gegetala diesel ne residue ebisejja ebisigaddewo nayo bya mugaso kubanga babikolamu oil w'emmotoka babikolamu paraffin wax babikolamu tubu z'ebizigo zirotioni petroleum jelly bakolamu kando bakolamu bakolamu ne paint langi bakolamu ne ta oyo gwe bakozesa kukola colors amafuta gano gava mu ki amafuta mainly ziri chemical bili hydrogen na carbon so zibera hydrocarbons ze zikola amafuta getwandi katinga bulaba gasoline chemical formula nebera C8H18 yiyo process ya amafuta ekirungi nti amafuta gagwayo ate process yo gakola etwala emyaka mingi kati bwegana gwayo kampuni nga zi Toyota zigenda kukikola zitya ensinga eza abawalabu ezibadde zesigulidde ku mafuta zigenda kukola zitya technology yakyuse dda era kati bali mu kudeveloping angeri gye bagenda okukola emmotoka nga zitambulira ku masannyalaze ne solar technology kati waali biogas waali kubanga naye ali renewable tagwawo tugeze ku kibuuzo ekirala lwaki nze nazaalibwa sirya nnyama ate nga abaala bonna ne bazadde bange bagirya kiva ku ki kiva ku kyokubanga nze sirya nnyama era omuntu nga yazaalibwa talya nnyama kisoboka naye n'atandika okugirya science kyali awo annemesa okulya ennyama tugenda mu Christmas bannange bajja babasika bifinze nga ndi ku kinyeebwa oba mpuuta ekyewunyisa enkoko njirya naye lwaki ennyama yo sigirya ba Victoria ne mumpulirize ekyo tukiyita meat oba beef oba fresh intolerance okubanga omubiri gwo tegwagala nyama sigirya nti tekiri nti bw'onaagirya onaafa naye bw'ogirya olubuto luyinza okuluma n'ozimbazimba wenna omubiri n'ofuna kye bayita ebirogologo babi allergy ebyenjawulo oyinza osesema
nofuna no musujja lwakulya nyama kati nze ngenda kunnyonnyola ekikulumisa olubuto ngenda kunnyonnyola ekikuzimbya ekikulumisa olubuto mu mubiri gwo olina enzyme gyotalina enzyme eno tesobola kubanga togirina ennyama gyolidde tesobola kutemwa atemwamu nebanga yonna ogitemye etemye kati akafinga bw'okagayiza bwe katuuka mu lubuto kiba kitegeeza kagenda kutambula bwe katyo paka lwona akafulumya tebakagonzezza kati ekyo kyekikulumya olubuto kubanga kiba kitegeeza emmere erina w'erina otuuka nga ekolebwako nga efuuse kirala kati gwenga bw'omize ekifi bwe kikiridde paka paka kigenda kufuluma kyekikuleetera okulumwa olubuto ekintu ekikyamu kiba kigenze mu kintu ekikyamu kubanga emmere osooka n'ogigaya mu kamwa kati singa ogimira nga togigayizza egenda kukutuga ejja kukyokenga so ekyo kyekiviirako olubuto lujja lwakuba waliwo ekintu ekikyamu ekikkiridde wekitalina kugenda awo tuvuddewo okuzimba kuno kuva ku kino ozimba ebintu ne temperature n'erinnya n'ofuna n'omusujja lwakulya nyama olw'okuba tofunye enzyme tozirina ezisobola okubaakuba emmere eno bulungi ennyama kati gye twogerako obutundu obunaawaguza ne bugenda mu musaayi gwo bwe bunaatuukayo omubiri gwo immune system yo egenda kuzuulamu ka protein mu nnyama eyo oba mu supu w'ennyama eyo kubanga oyinza okugamba ate ennyama bwemba sigigayizza etuuka etya mu musaayi jjukira ennyama erimu supu olubuto ddwo kale akamwa kagayizza n'omira naye olubuto terusobodde kugibreakinga down tuli live ku Success FM noonya ne ku Facebook gye tuli live ne ku YouTube noonya Sanik omubede oba noonya ku Enosoft the blogger oba noonya ku Soft TV tuli live yonna ojja tusangayo oba teka munya gwa Nicholas 4 LC5 Mukono District tuli live ojja tulaba buterevu teekako n'obubaka bwo ngenda kubusoma wonna wondabidde live teekayo obubaka bwo bonna bubeera bujja bulungi wano ku kyuma kyange ngenda kubuyisaawo mpolampola kati twogera ku supu oyo ow'ennyama ayingidde mu musaayi omubiri gwo immune system egenda kulabamu ka protein ka protein kano egenda kalabanga bacteria egenda kalabanga virus kati weeraba ka virus egenda kugenerate nga kyetuyita antibodies zikakasa nti ennyama eno gyolidde virus mbi nnyo eri omubiri gwo antibodies zino zigenda kugenerate nga chemical eyitibwa histamine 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 okulwanyisa ennyama eri mu mubiri gwo kati mu lutalo luno olwa histamine okulwanyisa ennyama gyerabyenga ka virus gyolidde yegenda okuleetera okuzimba nebbugumu okweyongera ogenda kufuna omusujja kyetweta alpha gal syndrome naye ate waliwo n'ekika kyenkwa oyinza okuba nga gwe ennyama ogirya waliwo enkwa enkwa eno bagiyita lone static enkwa eno n'emala ekulumako aganyabo toyinza kuddamu kulya nnyama bwekuluma egenda kulekamu ka kemika ako mu mubiri gwo nga tekagenda kuddamu kukkiriza kulya nnyama bw'ogirya obanga alidde obutwa ekirala ekiyinza okuviirako okuba nga tolya nnyama kyandibanga foodborne pathogens
ngazi virus ne bacteria ezibera mu nyame ebogirya ngambise ngate yaide bulungi ne bogi digestinga bu virus buno obubadde mu bugenda genda musaigo kigambibwa anti coronavirus okujja bamulira mu nyama oba yaki oba yali ya musota abachina bo bali abuli kimu tetumanyi kye balya kyecho kyetuogerako wano katika mbuzi kisoboka bwembanga mbadde n'obuzibu obwo nga sirya nyama kisoboka nengitandika oba nengiddamu nengirya era nyiza kola ntya bana science bana science tebana kola yo dagala liigiriza nyama na ye ku research ife go twatandika dokola waliwo omuddo ogufumbira mu nyama enyama n'omuddo ogwo n'obifumbira wamu gwe n'oli enyama yo ne supu n'owota toddamu kufuna buzibu bwonna era toddamu nakulya na mudogo otandikirawo kulya nyama yo nga toyina buzibu bwonna ambye bobanga tolya nyama waliwo omuddo ogufumba na nyame omulundi ogu noyigirawo okulya nyama ndoza kulomu kago olujja omuddo guno simanyi bwe baguyita mu Luganda naye nga ngumanyi bwe gufaanana ndoza ngenda kugukuba ekifaananyi nguteeke ku Facebook ojja kunoonya saniki omubede nga bwe nkola n'okunoonyereza baguyita batya mu Luganda ne mu Luzungu baguyita batya kubanga sigumanyi mu Luganda sigumanyi mu Luzungu naye nga ngumanyi bwe gufaanana ngenda okola ekintu nga nakigezaako bagumbulira nange nembaako gwe nagulagirira ne gumukolera naye nagulagirira kitegeeza ku lw'omukaaga olujja bona abeeyo nga naawe olieyo nga oli mu mbeera y'emu ndowooza njakuwa namba ya simu ey'omubede jjukira twaggulawo ka platform ku Telegram gye tuyigira ebyaffe 0704 9 2 2 5 3 eyo ya WhatsApp kati ku Telegram ojja kumpereza ka message ku Telegram kwene namba 0708 7 7 0 9 ku Telegram 0708 7 7 0 9 oyinza n'okunoonya bunoonya gwe bw'oba ku Telegram noonya channel yaffe eriko SIRNIC eriko Sanic bwofuna chane yo njia kutera yo ekifaananyi kyekyo kyenjogeddeko oba oliawo naawe ogezese onambulira nti ebyo byebimu wakiri ku birungi byofunye ku Success FM tulina group eya Telegram bagita Discovery Uganda 1049 Discovery Uganda 1049 Discovery Uganda 1049 nonya group weyo ojeyungemu
last week twayogera ku bya internet bulungi nyonyo ekyewunyisa nalina akateekayo waliyo abakulu benyini bayingira mu group ya feyo ya Telegram ne bayomba nyonyo tebayomba nti kye nabagamba tekyali kituufu wabula bagamba lwaki wayo bo wakimanya gwe lwaki wakyogera wanekisirikidde kituufu kye nabagamba kituufu era kikolera ddala era abakigoberera mu group ya feyo ya Telegram ku app ya Telegram Discovery Uganda 1049 mulimu kati nabateramu bakakensa okuva mawanga agenjawulo bakakensa bali 16 nze nebwe mbanga sirimu obuuza njagala kino bajja kukikuwa kyonna bakugu nnyo mu bintu ebyenjawulo mulimu aba Russia mulimu aba China kwano gwange Eke Jonas Mwalinyo waliwo omukulu Ninsima waliwo Mubiru George n'abala bangi bajja kuyambako n'okufuna ekyo kyosinga okwagala ku bwereere nga tusasudde yadde 10 kubanga bakkiriza mu kibaita shareability wali tewali buli kimu kya bwereere free of charge mu Uganda bingi byosasulira naye nga wandibadde obifuna ku bwereere Nejasi wakuba abambe yagaliza bokka nabala abanyumirwa nyonga babba banabwe kirisa tukutino forosinga walonda sebagara eno mateke yeka katulu bwama abeli ni walonda Bobby Wine uyu mulonze waki mbumuyindi muyimbi bintu sya kuyimba yo leje mwetololera nabe na nzengaze kasire gwanga nzembira ba awaitu kawi government ya mu elimachi njaga abuza mucho ye fama lukunganya oro tsani kyomo bede nalo kusetulira na ye no rubirawo no kula no suka jo suse no tani kukumira majindu nga genko uno meru vuvoma uvuvoma uruwende muwiki yona neji yamani wabanto sani kyomo bede Fabric Studio Abantu be mukono kuchanga mukaba tuleso mubede Sandy Koma Bede Fiber Sobola Akabonero Radio Wono nya tikingo mubede Mwanya kwa Nikolasi Eche ya mani cho tikingo mulala Abantu be mukono kuchanga tukaba tufunyo mubede Mwanya kwa Nikolasi Kungwa sente be Fiber Sobola Akabonero Radio Kweno nya tikinga Mwanya kwa Nikolasi Sobola abadde mwesigwa mu byakoze atulaze obukulu
District ya febo nye bonye nyo, engu dembi, ama ruari otimuli dagala, ama somero mafu, sentezen kula akura nazibibwa, etakali bidwa, ngane projekti za government, temuganyo duamu, ama kumpanya ba mafia, bezi mikamulichimu, munteko mchamu ku district, obawe kutogede. Nse mwenyagwa Nicholas, akawane loka ange radio, munonde, enakuzo mwezi nga abili januari, mbeleche ya mani, owa district ya mkono, atela teweda bilukwe merera mtu chose Uganda, kubanga people power, our power. Luno meru fufo na, olufo. Former, or whatever we kill you now, it's your money war. Tuli muruvuvu makati. Message na kafuna emitwale ebiri ngabanga mati omudogo tufubenga bwe tusobola tugutekeyo abantu bagumanye waliwo nomwe bamwisani waliwo wano Nasanga Royce agambye mubede singanjigo okulya nyama nga we mubede singanjigo okulya nyama akale kastanku wadde namba esimu 0704 0809 onaiga okulya nyama onanjijukira no gambo wange mubede naiga okulya nyama lwa kubagwe ekitali kibi tuyingide oruvuvumo endozanga oruvuvumo togera kubyonikiriza ebibadde mu wiki Wikende bade mwewe unikiriza binji Kyo baruta andike na chiri wa Zidi nye zise kumukaga Ndoza kafuta andike na mkuru wa FDC Ya kubwatia gasi Na muunza ukakananga Aingide murukungana ruabane na rutula mu burungi nyo na tula mu lukungana lwa banne otenga lwali lwa NRM Gamba da buli omu aliyecho chali kulwecho cha yakoloba aliyecho cha atali kulwecho cha atakola Bobby White, Oyo Mose Waki, Bumi, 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 Bumi,
Government yamu elimachi njaga abuza moto yefaba kunganya orotsani kyo mubede nalo kusetulira naye no rwerawo no kula no sukka jo suse no tandiko kumera majindu ngage nko uno beru vuvoma ndoza ka utandikire dalao nduuza utandikire dalao gwatema matuna akola utakaindoza bali seti bonna awondoza tuli seti fena sicho kali tusokere mu basumba twafunye obusumba omupya kusini ngono simulala Pastor Bishop Bebe Cool atenga nabbi tubadde ne bannabbi ab'obulimba bangi tumaze ne tufuna nabbi omuya sorry na nabbi omutuufu solo kumuyita nabbi Isaya kigambibwa nti olunaku lw'eggulo waliwo malaika eyalabikidde pasta omu nemusindika agende abikulire Bobi Wai Bebe Cool ekyama nga kigamba nti ekyama kino kyavudde mu ggulu era bannange bw'olaba ku Bebe Cool mukubire mu ngalo oyo nabbi mulamba kati mutume nina omwami eyankubidde essimu eggulo n'oludiini n'aŋŋamba nti pasita mukulembeze mu kanisa n'aŋŋamba nti nafunye vision mwana mulenzi enamudda ki kandi nkubuulire nti ye nana naloose nga mukama ŋŋamba nti gwe akutte ekisumuluzo ekiyamba Pulezidenti Museveni okuggulawo yayingire ne mubuuza omusajja wattu ki by'oŋŋamba tonteeka mbuzi ne mubuuza kikyotegeeza mayinza empuliriza n'aŋŋamba nti mutabani ekintu kino kyanzigidde nga n'ettaala nnyingi mu maaso naye ng'ate neebase nti nno ekigambo Bebe Cool kitegeeza kubeera cool kubeera bwe ntera okinnyonnyola nti ni kimu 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 everything will be okay kaakati bwe yaŋŋambye ekyo n'aŋŋamba nti erinnya lyo Bebe Cool everything will be okay akaato ako olwolira omuntu ng'addiŋŋana akantu okimanyi nti mu mbeera zonna abeera alimba kasomula tandika ono aba alina kuloopa wa mukulu enanga atandise olimba Bebe Cool kati era bwe ntera okinnyonnyola nti ni kimu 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 everything will be okay kaakati bwe yaŋŋambye ekyo n'aŋŋamba nti erinnya lyo Bebe Cool everything will be okay kyovula nti emabegawo olina okusaasira ne mugamba kiki otegeeza okusaasira nti n'aŋŋamba nti tulaba nti omukyala akutambulira emabega bamuyita kusaasira kusaasira mu luzungu it is mase nannyinyonnyola n'aŋŋamba nti ekikwewunyisa nti ate n'emabega w'okusaasira okwo waliyo eriisa eddene nti bigaayi njagala weegendereza ebintu bino ebisatu jjukira tutambudde abantu aba basatu mu bintu bino ebyokunoonyeza Museveni kuva dda naye eneepanga gikyepanze nti Bebe Cool kijja kuba kuuli mabegawo waliyo okusaasira kwa Katonda because okusaasira buli muntu kwanoonya kuva eri Katonda naye ate emabegawo okusaasira okwo kubaako eriiso eddene ani liiso ddene ekyo ekisumuluzo tekisobola kubanga si kyekiggulawo obulamu bw'omuntu nawuliriza omusajja oyo ne ntegeera nti Museveni obukulembeze buva eri Katonda omuntu yenna abadde ayinza okulaba ekintu ekyo ng'ekitono bannaye muddeeyo mwetereze nakikkiriza lwa nsonga tekisobola kwepanga bwekitono lwaki mayinja ajja luvannyuma lwaki siri ne mayinja wano nze kintegeeza nti nedda tebajja kukuba mayinja everything will be cool because olina okusaasira kwa mukama ate akutaddeko eriisa eddene bigaayo mu byangungu bali bonna balungi mayinja kyekikolimo bw'ogamba nti mayinja alina kujja luvannyuma musaayi ye mukuru mayinja. Muzayi!
Ino na di mayinja. Kari kasaja katono. Kanyirira nyo. Na yeka kaganzi. Mayinja ya ganja. Oya tulagako. Nti musajja mugezi. Okusinga abalala. Natumula bila muchiti. Echaba ntwago. Abasano wa minister. Mugavumenti yonawa no. Tumu agaliza muwabuzi. Mwamkulemeze wa guanga. Kumaya imbe bintu. Nga sivya anja ulo nyo. Nga yenga mikulu nyo. Nga ya makazi manji. Kwe ya imbiro bunkenke. Alamu nuhalite tumulama. Newe ya wogera ko. Netumulama kwansi. Netufumintiliza. Nga dalabunji. Netumutendereza. Nti msajja mugezi nyo. Nengombo neta andika. Mtu alaku mukenke. Nga agamba tulikuwa mainja. Mainja ya ganja wano. Kwe ya malo kuleta ulu. Na leto ulu lala. Nga wabuzamu. Nganya gulesi. Kubange tundibwa. Oluata mukanyo. Nga woluobudi. Noru uliriza. Ofuni na dalobu kakafu. Tindala tulikumudala. Era tutundibwa. Tuwa ya kalanyo mainja. Tokane tuachi wabude. Kuchilo oza munyo. Nti mainja imbie. Ania guleseno. Kubange tujitunda. Yomu kubatunda. Kubate yejamu. Yachogele na wamu. Na yecho tuchifeko. Tuwe uze chibuzo. Nti mwamiro na di mainja. Kwa kera mkezi ncha. Tosala uomu rundi kumu. Ofukache wafuka. Chino tetuachi tegera. Mainjo ono siyo li. Mpozi ngo gamba. Mbuya soko kuimba. Bali wa muwabiwe. Nga imba na yagala. Nesila laba imbi avo. Mulimu wangi nyo. Nge nyimba zeba imba. Sime wazi wandi. Ka. Kati nga magezi. Wekwanda endelezanga. Nti mainja alina manji. Owe nyimba zezo. Nga na iya maranga ga imba. Nga cha imba na chimanyi. Kwa mama ami mainja. Owe mkeke wagwawo. Sile cha atundiwa. Jasi tubuza buza. Tukenda no kukuba anja. Otulize sende na fe. Tuwasa sulanga muronchi. Zonaza wateke kanga. Kwanga wa waimba vya zemu. Netukwa gara nyo. Katuga amba chitufu. Mainja imbe. Ngosonza waluma. Netu higa mulonji. Katituga ambe tutia. Jiseo wali otufera. Bino tuate tuandi birese. Na yetu ebuziza. Nichitufu wabawo. Omuntu atula. Na asara woyeka. Neyewe mula. Nga agendele day. Tukia nchome ya da. Abafa mubiri kumi na mukaga. Neyobala wakoma ukati. Neyobala gama inja. Neyia imba kati. Tebasobola kusigala. Basengu kamsengu si. Nevanda yonje bava. Kuhawa wakati day. Tusoke tumuleke. Tukemu kasanya mifule. Nange muve mulwali. Mufune yoru naku. Mulile kumusajona. Ahiti wa masajia mivule. Kumanyibi ayogera. Owa mbako. Omusajia agamba. Jiteri government nungi. Mwenkana ya eni ale. Ene likesa weno. Echuchandime chitufu. Esko wa kube nungi. Na ye masajia mivule. Omasebanga chisebo. Mwolabi eviru njevyo. Ebya government yeno. Owana government yeno. Jiteri naso vio na. Era ala ira bulirucha. Okuta no mtu yena. Ataya gala government yeno. Oyege masajia mivule. Mwako makwecho choka. Awana ba westana. Mbuweba antuma uka. Abaso wala Uganda no. Mivulo ya Gambia. Njitawa kuwa museven. Singa tulibabu nyo. Mbukata tulibaga. Kuno siku limba. Ewe mfule ya abiogira. Na ye muzee ya katambi. Omwaka gumuko uka. No mwaka munene nyo. Mnye ye miezi musamu. Mbulabe masajia mivule. Bia yogira angaluri. Nevi ya yogira kati. Mujia kutiense. Mbumyezi mukage mabega. Mivule ya gamba anga. Titala banga bantuma siru. Ngawa na Uganda. Mbutukiriza tutia. Musawe ni natufuga. Emiaka asatu mwetano. Nga atacha ya gala. Ya yoke zanga manyi. Nga noku fuma afuma. Mbu abaganda tulibavi. Batu fuze mubi nyo. Era ya koli manga. Nga koli milaba westerners. Bantu babi nyo. Atembu nyo nyo. Bizonto. Kwa zonto. Ya yoke zanga manyi. No uchai bunji. Eranga ye uunya nyo. Omundu wa hizo kerencha. Na alonda museveni. Olo nyalemu. Ya tugamba na kowa no. Mbumusele ni mulogo. Na asabano haba sumba. Nebale kurandibo na. Nebale kerawo kukera. Nebasabila mseveni. Manyaba katolichi. Na wakulisayo na abalala. Bali na yesara. Jeweza wakusande. Nebasabila wakulembeze. Okuline mseveni. Mivule ya gamba. Mbasabila mseveni. Banyiza katonda. Ngarimu kamera mwati. Ya gamba wolala. Mwajia kutemo msumba. Anachare uwe. Nebasabila mseveni. Mivule oyo kwe mulaba. Ya yoke ya vingi nyo. Ya kunga anga abaganda. Bawolaba nyankole. Mbukubanga babinyo. Miezi mukage mabega. Abantu nebamuwana.
Neba mwita president Nye nazimba nyo Ngechiti wa chaga de Chokera na asubiza Nitasomana kuwa president Nata sima Museveni Ya chokera anga nyo nyo Katia ya yokera angebio Leba ya kerecha Na tutegeza nyo Nga yugane noyo na Mbeta somona kuwa we Na Museveni agenze Fewe tuwe muuliza Nyo mtu asala wo Kate wali amu kase Na fukechi yala Kwebi atu sobe de Ensele sobera Baba gula mekama nange Ezo wala mwensa Echisingo kuruma Mwenda muri baganda tucha alina kati kwa kona ya dakato no we kati we jau nyinde etuchuru na kuwa kati muse tula katebe umanyira bino neti yamani wabantu sendi koma beda abana abo nalimba uliriza olusi ngandoza balina obuzibu ku mitwe jawe Mikwano jangera ntero okubeera nabo ngabbo wenyini we bwaba kikatiriza wano The Sabazonto wabizonto buli wa mukaga sawa satu paka kejenge tuba kuchikumi mu nyaka tonyeze mwenda Success FM mu program ya Urban Mix Nessa Nicholas omubede ono mubede yenyini kakati embozi n'ebigambo byebogera ke byabasajja mivule basajja mivule amazima gali nti asana kuyambibwa Bambi asana kuyambiwa nga tuvudde mu bidala nga tuvudde mu byoluvuvumo nze nina we namusanga awo nga n'ekigere nga kiddugala bambi nga kira bikoba yali atambudde kuva sonde nga ali akutte ekindaazi yali akutte n'akananansi sibalimba saidi zawo we najjirawo kati omusajja bwatyo alina obusungu bwayogeza bino byebadde boogerako naye tetugenda kukkiriza bino byaliwo ddako Gwe wogerako yono na yete tugenda kukkiriza basajja mivule tetugenda kukkiriza ayogeza busungu bungi nga bazoto ebagambye mwami Museveni okutuka kati kako mutabaniwe okibira mkoora abaganda mwena okujja konga walu ya tuloga embugo nazambu sangalo kuzisata zisanga omuulira bwasiga obukyayi ulira bulungi nedda uliza bulungi omusajja ono Omusajja tate kwa kutukala kata miaka ana Museveni atukala kata miaka ana Wako mie atekeko mutabaniwe Omuuli la basajja mivule Banange mumuulize bulungi Tugenda kumanya obusungu bwali na bujawa Nefe tulimbuzi, tulimbata, tulinjibwa, tulibukolwa Abasajja dinegwanga siri abanankole Echo cheboge dekoma zoto Nti mubigambo ya chimu mibiri Ayogera kumawanga Echo siche baita genocide Omutu wata abata sana kanga vurwa Kati waita meka Mwana tutakuma bigambo bye Waita biri Hati na ayogera buwati Mwachi wano muhozi Mugamba tasobora Kakati mubantuwe tulina Be mwagala okusikiza mwami Museveni badde mu kifo kya mwami Museveni tewali muntu alina busobozi alina qualities alina empisa alina ebyetaagisa okwenkana generali Muhoozi omuwulidde kati bwogatta abantu bano basajja mivule naye tetugenda kukkiriza mwami Museveni okutuka kati kako mutabaniwe ate yomu nagamba bwati lwaki wano muhozi mugamba tasobola kakati mubantu betulina be mwagala okusikiza mwami Museveni badde mu kifo kya mwami Museveni tewali muntu alina busobozi alina qualities alina empisa alina ebyetaagisa okwenkana generali Muhoozi tejimunyi don Obali na ya manya amazi Embozi vya yogera byonna Amazima gali nti chidabika Omwami ono bwebamu senza Balo ozo voli au Nkwese chigambo che changu ngu Ne ya mu
mutwala mwenyine nyine yali ayozo bali muko ku nange kigambo cyeki akigambo cyeki nzo kwangua na yera byo nanga bicyari yawo Mazima gari nti musajja watu basajja mivule jamu unyide kati yafuse chenyinyaza ya buli omwamu laba mulabira ddala ngoba ki olaba ne mukwano gwe balamu Naye lwaki baganda be bakomplaininga lwaki tewali ogwanga ddala liko lwaki abacholi tebakomplaininga lwaki abalango tebakomplaininga lwaki bo baganda balowooza nti balina kufuna byabwerere abaana abo basajja bakulu mubagambe bannange muyigokola ate balina enkwe bannange muyigokola muve omutu byokusabiriza abaganda enkwe balamu abagamba muve mukwagala ebyoweerere kati ani ayinza omuwa milioni 200 mbagenda kola campaign milioni 200 nga zaaki ne bwabeera nze tugambe nga nze nesembyo okuba president golaba nsobola okukwata milioni 200 nenzuwa basajja mivule nti ankampeyiningire golaba tinamulemeseza milioni 200 nga ayagala zaaki ani agenda ozimuwa ndabo sikyabaddamu omanyi olaba omuntu ng'olaba afeiri nze omuleka bulesa omuntu n'atunuuliza munabyazijja ku listi buuza full figure ye malaika yababuulira ebituufu kyazijja ku listi nga banteseko listi eya Kiwanda nze Kiwanda muganda mune lwaki tamugamba okiraba so tebali serious mazima naye basajja bivule ng'oswaziza nye amazima gali nti jamuwunyidde naye bw'owuliriza ku mboozi ye mukulu basajja mivule owulira ddala nga oba oliawo ekyali kyamutwala eri nga n'ekintu kyalimu takyagala nga yagenda kufunayo kasente wuliriza bulungi ku mboozi yaabwe ne mukwano gwe bajjo NRM muli ku bomu musaga busaazi omanyize siri wa NRM tebula bonabo tebanjagala ani akwaga NRM tenjagala nze siri wa NRM bana bantu bawaba teri mu kibiina kirimu magezi politically ne bafuna basajja mivule ekyegera ne bamusenza oluti bwe bati bano tebali mupolitisibali mukulya buli sente ekitegeeza buli omuyefaako mu uganda mivule ne bakulisa bwe bati bali mukulya buli sente balamu ye muntu akuwa miliyoni 5 n'akuula miliyoni 5 n'akutira bili ya miliyoni 300 hereza kamera nkyogere ovumidde mu 7 obutaka wansi wa myaka 2 nini ndaba vidiyo naku zino nga tugwowaana omukutira akadingidi ningamba ate menta wange nayagala kubanga mutabanyi webbajjo leero waggulu nekyawa bulaaka ekyali ekinjagaza okuggisawo mwai mu 7 omukutira akadingidi naku zinambeereko tokolireko emyaka 2 gweyogerako enguzi ya mulema okulwanyisa enguzi eri mu gavumenti ya NRM okigira obubbi obuli mu ggwanga lya Uganda okubba sente z'eggwanga obubbi obuli mu gavumenti ya NRM bwe bwazaala abantu abwe muyita aba people power ensonga ebadde envumisa mwa M7 ne lwaki kati ate gwenkubira akadingidi mbadde gye ndiko nti nga tetunnaba kuggyawo nguzi kyendi tugyetaaga corruption ereetedde abantu baffe obwavu bw'otulabanga abaana baffe okwetunda abaana baffe okugenda mu mawanga ag'ebweru ensimbi andi zandibadde zibakolera wano factory zirabe nanansi ebugerere lwaki nanansi ebugerere bazitulira ku wiribale ku nguudo wy sente eri wano esobola okukola factories abaana abo ne bagata value omuwendo ku nanansi ezo ne tuzipakinga ne tutwala mu European Union ye Bulaaya ne tutunda ne tukufuna ku dola wano mpitirivu abantu sente babanzibe tewali sente zigamba abavubuka okegera nga tetunaba kumalawo nguzi mstruggle nkyagirimu nja kukukira ku nsonga lwaki kati mpana mwami seven ne struggle nkyagirimu sinagivaamu namba biri nga tukyali n'abakulembeze abali mu gavumenti nga be bagagga bokka musaaga busaazi NRM muli ku bomu musaaga busaazi omanyize siri wa NRM tebula bonabo tebanjagala ani akwaga NRM tenjagala
Ndisiri wa NRA emu, banabantu ba waba NRA, chovula kakati chiwanda chidemu president goko vile siri wa NRA emu wali wachi mpagira mwa M7 ni mchisanja chine enso ngangena jiku wawano wachi buwe mpagira kuruno kakati NRA emu, olaba omukuru honorable chiwanda minister wa tourism second member central ya nimba limba na nkubile simu njagala tubele nevuga ne moto kasibu nemva waka nengena mchibuga njaga tubele kuobele kutimu Buganda. Timu Buganda Museveni for Buganda Museveni for Buganda nengenda neva mugamba bada mwasakalo bada chichilala chichilala nila chisukaku neva mugamba nchuyo msaja litumuetaga abeni ya nambe njini abeni ya emu president wabatu kubagamba mesimu zange chuanda kakukwata president kubagamba president wabatu baga mambuteba neta bama ya manjigo ofikira bama njini ena ra emu sima bama njini bama njini bama njini bama Mkugambi baba njini wangaza wa maduka ba president yogera mazima mkambi bafa kusente baisi ba baisi ba ntuba babi ya ufuzi terimu chibina chirimu magazi politikali nebafuna basajia mifule shikila nebamu senzo nutiwe bati bano tuwadi mpoliti bali mkulia buli sente nashitakeza buli ya mwini yefa kumu Uganda shikila we jau njindi Wamma bwabera gwe gola abasajja mivule agwanidde okubeera mu kibiina kyo basajja mivule weswaziza nyo wewe budde yarabbi n'abadde bakuwa katiwa kati bagamba leero yo musajja watu na eno esonga z'abasajja mivule obusungu obwayogeza kambabuli obusungu tebuli kwerale mu tebuli kuki basajja mivule alina esonga ze zavadda ojukira nebye kanisa biri ebyaliwo lwakuba nti we nabyogera nze bajja kunda babubi naye era okujjako nga ndese mukugu munne nabitubulira awo mujja bikiriza mugamete oyo mubede tayagala basajja mivule simu inako mzimu, nekwe uliza nebino kakati mula wabu ya mfuka BDI yeja na ingiri ino nebachakala kati naja na yugira ndiye nyumba yange bajituwala what was the response ateka nila yeja na hapa kule ichindo ntibibaga na bubi wainu kunyimba manu ni bayimba ate COVID naja ba yabasa sulira u katonda yabasa sulira u bubu na mfusi omwenge mubala ebyana mubala baweita mubala taina chikumi mumpali pate afuta pate afuta pate asaba kaunga babu wa intana kasaba kuna yondo ye chobala nti ebintu byensenu fubu tupa tubitunulira tutunulia ebintu byensenu tuka katunda ina amanyi gwe gakola ekintu ensite bela politiki tebo chupata mwadati temusana kukula bintuwe bia subiriso term strategy kakati zangina na intunuli na ono kubanga amba oyani gundi ya mfu mako ngaliko kabozi gundi saja abantu kaya ya natimu mjokira ntingira kwese mba kupa president basinja mifuli eventually tuwa gino kusinga na ngatimu ina kwa Uganda anti ya ineta kari ya liyakalo kutunda kakati ya tinga baline baja wente kiri ya ntunino Uganda bali waja amba yambe ngati ya yakalo ditunde ya na mugamba ntinze guo mvuma nese kido ya mvuma nguyo ndiba na ikati ya kagawala anti ze baba gulaba mvumi nende nkuli ya strategy ya ngini nguka kajanga nubufeira kwa wala jine kakola jinti nkatimplu mtu kuka kuke mugamba kakolwa nende nga mba jetu wega ina nye mwasa mtu nzitumala kumuza njira kwa nunga ntio jasiso nywa what if you had successfully done it titumufuru umusiru nga goza nya umuzanya nga umusiru kwe kwa tukiri nga lunyo kakata oyo gundi bantu baya ayana echimuogeze bigambe bie bia amanyi busungu bamo gobeza ukabozi elinye pia muli ulide bantu baya aya na agenda ni bakola ni Bwanika umusomo kwa abalimi olokuba New Vision teyagala kulaba yakola musomo mulala ni baba kuba maorienti babie sente za abantu tugenda bale zilete kuba Bwanika ile ya kuba Museveni bilioni nga nyo batano mwichimuta mmanyiko nga bali ne sembe guya president na wa sembe guya kwa ya mairo satu bilioni nga musanvu ndi alunde mboze njeru ziruda umusaji yonyo ni bamudu semi sende at one time atera abajukira bulungi abantu abo balinga kweni biesi nga bakukuta ne gundi Simon Muyanga Rutaya yes
Chokawa na yali omuku ba yasula ko mu NBS ngabamuno nyomuku ata ngamwasula program jagenda okola asula mu NBS katira babwe bamulumba ne muwanga muyanga naba ye muwanga muyanga muyanga lutaya nawe ono naye aganti muwanga muyanga ono naye yakula ne mama we tetufana gani muwanga ije kone simani ye yabashonywa ne bache basango omuvubuko oyo muwanga muyanga sajani mwe bantu baya yani ije sajja kamu basajja mivule ne bamugamba anti vamu gundi vawa ni mwe NBS tukuwomu ni matukena kusa sura sente tukutwale walala kwa zi tamanyi nti misege nemu wanga babamu kola tukena musa sura sente ono kwe oyu basajja mivule agenda kulipoti inga kumulimu inga kuliba kumulitruziza bamu kwa tia kugezi that's why he's bitter it has nothing to do with banyankole it had many be obusungo manye reaction fetu kubuza why should a reasonable man do ntibale sakana akube kalipateka ku TV ya bukana zina kubam na kubam yungu ni baka dusako batu bani banga ni banga ntibuli chipande chakatimba chonaka hali noyo abe mchivi tuka wabile mkoti ne tubi no nya kawali joyo uli mchivi mwavu waza mdu nakulumu that's what my children told me because you must understand the provocation uyu musajja na yayi n'ensonga ze baba ja ku NBS ne muwanga muwanga bamugamba nti muwanga tugenda kuwa bukadde 10 buli mwezi ne soko lizainingewa muwanga na wandike barua na ajiba wanga talizainize ne bajikwa se wa ne bajikwa kalisa muwanga lusi njo esimu ne bajijjako what type of people are you kakati be ebibibi abwe bote bagala abogerako babu obogerako they're scared oja kubabulira ndi abantu abo babi this man has ye achogera bubi eroyo bajja musiba uyo yo musango kwejeguli kubanga yetalinga bano babizondo babizondo boba kugama kubanga olaba sibabuli denti buli nti asosola mawanga ayogera kimu ku kimu navuma bali kimu navuma bali kumulembe guno kyavuma nge ensi yafuka gwagalimu kaitola bagwe ampuliriza ojja kwesalanga mama wo munyoro nga tata wo musoga kati gwenobera mchiga ojuli decho mama munyoro tata mchiga gwenobera mnyankole ano sangolinga mama mulugwala tata muteso gwenobera mujapadola kati mwa masajja michi ichufwe chino na chino na chino shirimu bano na bano uyute msekitiri ya nilota ina you defend rachibe ibalimu as I tell you ndio mwagezi wa uiroku wala ndiguli mpublic relations maybe kubanga bwiche wakona media uchimanyi ndi gondi mass communication ni level ya mune ero na gondi ne medicine ya makerele adamu wana angibine vya covid ni kibinsa nyulira baba adamu lukungana lwabu lwaba fero lwaba umusajja na akuru nanyo kocha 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 ni baduka nabuka this is not COVID-19 no demand like me who live with younger kids I already have this type of disease but mye Olufoforma Oluwende muwiki yonna neji ya mani wa wantu sendi kyomo pede Songa zaba sajja migundi katuzeso nywele musajja watu na ye oyoka linda ko ngadde nera bidde dagala lya corona banaye vaccine mbu yamaze nezula nayo jifuna tena tuka Uganda bachali kumuku test ya kusa tena kakasibwa Mefe na mu Uganda kasta mama wafejali mama itwala kadaga mujukira Uganda yali tenaba nafuna covid case omanyi ebirwa byera byaneze nebi byesera bya Uganda nga tena zuna yo ya deno mu rwade nomu nga tebana nafuna na bikebera ne batugama ati eddagala lya akanto kaulile bulungi a professor who who manufactured a treatment for coronavirus in the US was here last week and has noted the patent to Uganda and within a fortnight the treatment will be made here it will be available on the market here in Uganda within a fortnight it's being made by company called Day International a young man from Busoga yes oba atiko
kumikuwa noji ya feba no bakabenge kabenge uwe kayunga kati ya uta avuze tabitegede kabenge nziri na mugwe mutabani wabandi kubi kabenge no nawe agamit a professor who omukenkufu yako who manufactured a treatment for coronavirus in the US eyakola eddagala erijanja ba corona mu America guno gwali mwezi wagwa kusatu nga na America yakatandika okukebera corona nga bakagizuula naye mu America sijjukira yo professor yali akoze eddagala World Health Organization yeyakkiriza was here last week and has noted the patent to Uganda. Nti professor yali wano week ewedde bino byalogwa kusatu and within a fortnight era tugamba nti munaku 14 week bili bwezit like this 1 2 3 4 7 times 2 days fortnight week bili the treatment will be made here eddagali enda kubera wano mugwanga Uganda wano to be available on the market here treatment bino sinza bya treatment will be here eddagali lijanjaba ligenda kubera wano in Uganda mu Uganda within a fortnight naku 14 it's being made by ngalikolebwa company called Day International. Company called Day International. A young man. Eranga mwana mulezi muto wano. Umu Busoga. Atenga wafe wano. E Busoga. Ya kola. Yali ateveleze wakole dagale edyo. Banange tuwa sanyuka. Ha! Muzei ya sanyuku. Utuwe kwa dagala. Ye. Wiki bi tuwa gendo kuhulira. Nti tuwali tugamba sanitizer. Sanitizer ya kole bua. Muzei na Autovande mu byafayo nga tujukira ebyaliwo kati ndowooza nebwe tusika mu maso sikyo awo nebwe tusika mu maso Setakalamu the answer ndi kuluvuvuvo the sonic omubede kakati The Sabazonto Wabizonto Buli wa mukaga Sawa satu Paga kejenge Tuwa kuchikumi mwenye katonyeze mwenda Success FM Mu program ya Urban Mix Nessa Nicholas Omubede Onu mubede yenyini Omu kuba bloggers Abadi mchibina cha fecha NRM Omukuru Olexas Isima Wamune ya Shibaga Kato Katuogerenyo kwa Olexas Ono ya yavayo, ya tunyiza Boya langi na furufiga Munebo anazala kana Agena manya kari nyamba Jamu kubateke oruto ruvemu Hey! Chukamu nange Jennifer Naka Ngubi boya zala Hati mwana tucheche Ye ya soka yono Olexas No tulevu tue Unastua baby Hesibichi Ne pastor mondo baby na amua omukisa Olexas on Alina mbiranyeja abaddeko nebano ba bazonto bakwano bange bonna no mikwano jange kati oba nyinde veno neno kati wachitanyigira akasajja akalabika we kati femaliya kibayogerako abantu alika ku mikolo ate kijanyiza abantu bangi nyo kwa bagamba batone ewo omulaba yakandi wadda mu mutwe ne mu mubiri ani aba bazonto kobalaba kawula lako mutwa ina Baka diwa temi tuwe babera mstulia ya sima uliruna Wali waka sanja wano Tetuma nyaka zala Kukala vila kumasimu Kutivi na kustriti Katonoto no kawambu Elaka kulu mumiaka Kaino mulevu kwenvi Kogela kayike ndusu Kogezo musiru unji Ndawe kakanula amaso Wontu nulio kuwa wakuru ni wansi Chicho hizo kukompe ya linga kone vazonto Onteka mbibuze vitaja Abantu bakugambye vazonto Atenze ndaniko kulipula inga kwa abo you must understand walo levu za abakai Abo abakai ya ino kudamu abo Abantu bana waluo kanakako na waluo ya zimbo ugutue Waluo muwa bali yao mbijo mbisati sati no kuwe vigoma goma Over connecting ya kubloga wa president ya limu karulu kan officially please Mbuzanga kubantu abakola mini Ndiwolo nebamburi devu simanya antikavunza Kati nze nama ni abantu wameka All you have to understand Ndi abantu wona all eyes zili kujisima
Sebo musajja mukuru owo mulevo wenvi kine kitambiro kicho kiwuli evulungi toli mwana muto nolwecho totweziwalizako tujja kukugambako paka bona atebera echo mwekinagana tukulumbe tukukule kino tushikugamba muzeitelera okweisanga ekisolo ngonga nebitalimu tugenda kukukuba tukuyiwanga nyago tebyako myawo abantu bano nga bali serious nendoza on the other side omu kubo mutufu kati omutufu yani ye banaye katumba ye ayimiridde atya naye tukyali kwolekisa ensonga zino tukutumidde nnyo wabula tukujjukiza twakusuubize bi singogezaako okudda musebo okweyisanga ekisolo ndowooza ojjukira kati tulina pulaani twagala okyuke ofaanane ng'abantu sikutunula nga nkima obulevu busaleko tebukulabisa bulungi era tugenda kujja gy'osiigira langi tubusalireyo eyo ekyo nakyo tukimale emyaka enkaaga myaka mingiko leka kwekola bintu byaba fresh kidi akati katumba waffe omulungi leero teri campaign kuba wavudde ku mulamwa kati okwana bukwanyi mu kifo ky'okunoonya akalulu oli mu bikaza ofudde bw'oba onoonya first lady ani yakutuma ffe tulina okukola ekyo tukole auditions tulondemu asaanidde sikwe kumala gazunga ebyokola bituluma totusaaliza ssebo oli mu bikazi bitaano byonna binyirira okufa tokyayambala na suuti osula mu t-shirt nedda ssebo katumba naffe tubalemu amagezi leero katusale ddiiro tuwagire ku mulala emayambaloye oye ema yambalo oye oye gabari kisoboka kisoboka kakati bebe kuru Ekinotyoluna kulwalero kati musetula katebe umanyira bino naye kaakati amazima gali nti bebe kuru yabakolaki omusajja omugogofu atalina buzibu yadde kubanga abantu bemwandiwalanye wakiri mukulu kayindo tafire bwe yavaayo n'agamba nti baagenda mu nsiko okulwana si mukulembeze mulala fuga uganda ng'ogyeko mu M7 wandiyogedde kwabo kubanga bo bano abakulembeza ekyo ekigambo twalwana abantu bangi kibayisa bubi amazima gali nti buliroogera nti twalwana buli lwokola ensobi n'ogamba twalwana kirina abantu b'ekisokoolo obusomyo n'owulira nga kibayisiza ddala bubi abalamu n'abafu kibayisa bubi kale nno mukulu otafiire ekigambo ekyo singa gwe ne mwami tumwine mukikendezaako kubanga kibeera kitata n'ekibiina kyaffe twalwana so wetube mumaama mwalwana ekyali abatuma tebaliyo wekano kubulira ani akusindika mu nsiko twali kusala kwagala kwammwe mwalagala kola diiru yamwe diiru yatoola emulidde mubiridde ekulekera okutanga kwama abantu n'okulwana nemwonoola kino letulaga amako nemugamba twalwana nemwonoola kiri olaba omusajja omukulu otukuga ti abo abesudaani be batwalaganya tebalwana ekyo njagala okubategeeza ti enseera ejabaleetera amawulire mu nsi mwenna mubyewuunye amazima ettaka lirya naye shehe nobo muzaata wafudde nnyo walumbesa yatukola wati paka abasajja botukumbulutyo oli wangeri kyatayisa balungi n'abisimbo n'obafajirotyo nababoolekawaba emitwe emirae oli wangeri kyatamanyi batefu onkutulidde nekitasula nkuyimba omaani nogira okuwulwa wosula oli mubbi nnyo ndeke mmulangire bwate tunayogera ng'abali obukoddomi n'owulira enduulu n'emiranga maama n'abagaga abasikambula mu magenzi laba obwambulekwa obwefuza obuganda batimu olutulesa amabuge ne lufaakuwuza n'abali ebuziizi lulindikkula n'abali mulireyo kituufu nnyo naye munnange omwoyo gw'omugenzi sheheno muzaata mukama gw'omuze kisa kyokka neera yafuddeyo evuma sitaani munnange
omanyi bo abasiramu bagamba mbu bo omuntu amala ennaku nga nnya bweziti omuntu amala ennaku nga nnya nga yafaddo nga tumanyi eno si ewiiki mulabikidde gundi omukulu kirunda kiva edinta baamubise ne wayitawo essaawa bbiri minisita alungamye eggwanga omukyala yudizi n'abakoba n'agamba munnamwe mumuleke tannafa yadde ali ku mugo gwa ntaana ne bamubuuza ku Facebook kati maama tumulinde ddi naye mweyisa bubi abannayuganda bannange mukyawawo bi bannammwe kale nammwe ne ani abika abantu abalamu ekintu ekyo si kirungi kisadde siganye buli omu waakufa entuuko ze entuuko naye maama kati nno tulaba nti sheikh enduku muzaata yagenda ya mwana tu enkaana mu famire bali bagamba yafudde ya covid bali bagamba mbu abadde ne kino bali bagamba abadde ne ki kati bannange omuntu lwaki tewumuleka nawumula mirembe sitaani ono walumbe zaaya olunaku lwe baalya bannange saakimanya natwalanga amawulire nakkiriziganyanga ne wampologoma kumbe nanga ateekateeka kundya mutwale amawulire naye bajja bbayya mukole ogwambega nammwe bajja bbayya bajja kukakasa nti bano bamuzaata abakubekerere baweddewo kaakati mmwe mugamba ki wallahi bajja bbayya bajja bbayya iyo namba ya corona e Uganda waliwo kirwadde kikanywa musayi watabola tekikulya mutayi sipidi kiduka ya 18 tekimanyi muto mukulu na mukadde yadde mirembe engalo musabye tokuta mu ngalo alondannaku tokuba mu ngalo kino ekirwadde kiyita mu ngalo kino tekimanyi atainaina Uzaba baby teweka yalira Slap disipoti tazitiga tiga Nalona liza za bulo wa sanitiza Keep it on screen all the time Keep it distance everybody Keep it on screen all the time Social distance is the answer kato Buna urwada butamu nyo toko la baka Bukwatena watote umanyi vayonka Babagalo ulangu baki musigale waka Tisigale kuhira kita chuko vila mateka Mosho hatregulari with soap Kaka your mouth and nose When you cough Tukoza sakulu disantizers Fresh kid yuji mukolonalistes Mongere yo bambi teka wakadisimens Teka uspesi wakati wanatine Tongwa mpafu wakolonadisimens Wabula kuranyisa chirwande chika Mongere yo bambi teka wakadisimens Teka uspesi wakati wanatine Tongwa mpafu wakolonadisimens Wabula kuranyisa chirwande Oyono kwa maita Pepa Daddy Mutabani wa bebe kuru wa mkuru asinga tata wa obu wanvu Walu abagambi mbu, mbu asinga ne tata we Mbu no mbuka Ogenda kona stampu atere okwatene rabba ogambye nti ono tumukole mu stampu aberewo ono tumujire mu dala kati dembe lyo okulonda ko nagambye stampu eno zibu nnyo mwana tuwaliyo n'abantu fake danga bagenda do naye nga stampu yabakonda munga bakyali mu paka mwaka kugwako waliwo n'abalamu naye nga munange rabba yabasangula nga toyinza kumulaba nga era bwe tuba bagira tumwogerako boogezi Yosi byangu Mikwano jafe abad live ku Facebook Agamba tiyo mchala Babura Naruanga Waliwo Salama Kasujarule Sechito Julius Munae kubuzako Babura Naruanga Wabali kuwanga mnangu bado kubirira Nisima Tony Tonics Aruo mkuru bamuise Silva Anyoti Amoti Mchala Mkuru Salama Kasujarule Man Not Hot Na iwalinyo Nathan Joshua Eriki Waliwo mkuru bamuise Maiko Kasiri Ugambo tiyo Mikaeli Kasiri Aruo Jimmy Alinitwe mkutumideko mundanga inaitwe Jackson Kato waliwo mkodomi wange wano Abacus Songs wewa nyoma akuoli Brenda Bills waliwo Buyondo mkuru Buyondo Louis Ricky waliwo Sean Bros Mawanda Ivan Abba Lubwama na Chimbugwe Sylvia Arual Denison katino mkola kwabo abakede wewa wakabuweleza mundange waliwo Josh Edward II Bukenya Babu waliwo Moza Aisha
Uganda mwena jaba malayo Mo Smith Uganda waswa Sulerian Krumideko Munange waliosigwa Allen Jolia Singwire waswa Shakisi Mkuru Samuel Sekuja Krumideko Nyomu Soke Sempija Bugembe John Bosco Wakatabu Enyo tunio Mugisha Sula Na Mirengo Freddy Aizomula walio Jojili Sebuliba Rogers Ninsima Tony Tonics Abitegeka Joy Longtumide Konyo Walo Senyonga Abdu Walo Franka Jet Netrino Mugisha Didas Awono yibali live kupeja fe Eya Sanik Omubede Yonayo na Joli Alikuwa soft blog Longtumide ko Ali wali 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 Kukesa Longtumide ko Yonange dabano nyayo Njaba itanga mpola mpola Kalikeka seda SMS Osobola okuji saku Zulo msambu Munana msambu Abiri msambu Msambu zulo chenda muem Obano ugenda ku Zulo msambu Zero msambu Zero nya chenda msambu Bili bili tano satu SMS Oba WhatsApp Oba kutelegram Osoro kasore wali mutelegram uchano ya fe Elikiri ya nyeri kechi gambo Discover Uganda 1049 Kasote kama wali Discover Uganda 1049 Oba kanobu isa wawo utelevu nyo Abali live mu Discovery Atemwe changu nyo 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 kubanga wanechuma Chiva chika suka direct Teri na kuroza lonza Kainawe kona o stampu yon pola mpola Okonemu nerabayo njaba wali njisa Waluo omukuru agambie Waluo agambie Joy Roti agambie Kona stampu kutamale mirundi Na yetu wene kusegirinya Waluo omukuru kalema agambie Utakonye stampu Waluo Dr. Ansima Tonex na ye Aisa Yosaidi Eri Pablo Martinez Navas Official Navala mwena Waluo Pablo Martinez Bakonye stampu ezenja Waluo afasao si Stampu zo nangida banzi no nyayo mpola mpola Tuwenga tuzigata wamo Kati kulaivu Abagendo kuita kulaivu Abagendo kuita kusimu kati Zilo msambu mnana muenda Chikumi mwenye renda kumi Zilo msambu tano tano Salo satu muenda mnana mnana tano Unakure ncha wa sande Rwale rwa sande Sabile zoku macha services Oke tandika Mujia tusabeko fenecha Njanja kubeda onyo Njia sumagira mwa waka unamu services Oka ne services yoku vili Jabeda onyo kilia live and kilia Kona stampu gwe wanji Wanji sebu Ema Esebu Bela gundi Bela kamocha Kamocha kona stampu tulide Wagundi Namare mirundi Kali sebu Bada vila vila kamocha Success Wanji sebu Wadidi ya mwena Tujemba sajia minwe Tujemba sajia minwe Saidi Ema Ok Saidi wema tumakane tujemba sajia minwe Tuteke wani Tamale mwudi akola. Akola Kale sebo tuwe yanza Tukoze tutia Alo sekandi Na ye gweno sumagira nyo Omubele Wanji Ono katozi wabitu ungulu Kati gweto ya ula Yesu na gundi na Petero Na ula sayi mwoni pita ne Kristo Success Uwevali kuuliza tata Yes sebo mayanga yanga muna chifuma Okay, success farmer. Yes, it's a good day. Yes, you won't be the son of God. Move on, Dechi, na yemunye en debichi. Ogamoti, you won't be the son of God. Ndivuru unji. Ndivuru unji, sebo. Ula mugamba. Buta ambula, kona stamp. Ono Edward, isabi Edward, ye bukolozi. Yes, sebo, okonye wa stamp. Uruvumo, lwa, uyu, basaje, mifunati, kia, yukira, urusinzo, kunko, lero, urunafu. Yes, sebo. Kale sio sikala uvira mwenye Kale mwenye Ricky Rocky Agambye Bizonto ne Bebe Cool Agambye akonye kuisonto Bebe Cool na musigara Baveo mangudala Every media official agambye Gwe mivule Walese wache to inabia kola Wadu agambye nervous official agambye Na yede ero misinze nanga Sima nyani ya mukuba mulaba Chintu chafe chandi badeo Oyogera bubi Yogera bubi nyo Ha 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 Gwe Wama kona stamp Wanji sebo Mkale monange Unawira trao Kasanga tuwa mnubi india Esebo Wala Hea watu wabu uka uka nyele Hema chaja mifuroyo Hei Kasana kuzo Nekube kuruwa Hei Bebe kura ndi wavira
Oyagala batu ogereko mbutu mbu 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 olaba olaba jasi Elias Lukwago yaradde mu bulwazi katono ne bagamba mbu kamilioni kamilioni kati agamba singa jifane bitabu ne bitomo alale singa jifane alda ne bantu mwene dane dane damulimba ne mwana waluka kamula like bakubye Bobi Yanga na butu kaskin ne banga ya chikere yakatabudde otabula tata otabula na yese nechuka balika kubo mwana wo success kola sitampu gwani nguli munyivu abu beka mocha kale Armstrong Zakaria agambye owange olwalelonga agaye mbu embwa ya ine kale agambye nti bajjo tulese wachi bansasire n'obusungwe bw'ekitalo webale kuuliza sebo yes sebo webale kuuliza era oli nacho agambye kalasifu na bebe kuru na genderenda na tiswagala kuuliza mifwa ina atenga bebe kuru yeze n'obubaka obwavudde eri Mukama Katonda nti yamusindikidde ekisumuluzo kyekino okugulira president katende freak venom za agambye tawale mirundi aberemu manondo tagambye bebe kuru aberewo wamala Vincent agambye ayagala kalinki ka telegram okay bizonta akonyo stampu oh Bernard Guma agambye chakabina ye gundi ka aberewo just for just hey Guma agambye bebe kuru aberewo just for just kategeza chako we need an explanation on that. Waliwo ato wakabi bamwita Sir Nicholas ali wali seta agambye basajja ya mivule amunyumira yaneta mwaga NASA muna Uganda agambye kiria Chivumbi Henry Cole Chivumbi Brian Honest agambye ye kwali nyo there is no problem kwali tachina akobuzigi takonye stampu kukura vemu muyondo riki kari kona stamp oba sangula chitali chibi wa ese wanji gwewe sangu debwe sangu ye sangu wanji wevale kuuliriza tukoze tutya Chaka kinzi matifuma. Yes, sebo. Ha, bizonto tebijanga munu. Hey, bizonto tebivao. Yes, sebo. Kale. Mugabe Medi agambye tufube nnyo okusangulawo mivule ku lw'obulungi bw'ekigo. Hey! Agambye mivuyo labba, let Tamale replace that boy. Payasi tumukunde. Agambye aminiseta mukono nkonye kubizonto za rest they have did they yet nena agamba ayagala kumunyunyura kino tanda chigira bulungi mukuru payas agambye ayagala kunyunyura enda kunyunyura awo amitse mubiru George it's better to remain with the Tamale waswa shaki speak I don't need bebe cool. Just remove him. Yay! Cut it. Grandma corner stamp. Yes, sir. We were recording it. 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 Wanji mko munange tutoba paka kumachia bwibityo ono mwana wa nyaminyobe igoro da ibanda ya ancho chitegera ala esevo ono ano chikati ndu aneseta esevo ebe magere wa Bobi wanonga kuseta academic complex awe nina ndidiwo stampu njikonye kuwali kuzizonto Awangi.
mukyala wonga abuze fulu figa chichi yagwamu empoza ayonsa nakawere fulu figa bintu yomna na yesibya yeah ayonsa kadu save you call it fulu ne yanze dasebo nze ninde wanje you call it fulu kale kanjira nkulinda bomalizo ngambi wanje wanje mami munanywe bale kuliriza Bukenya babu Rajabu atugambye banange bebe cool Efuna veo kubanga mwavu wa gambye mwavu wa bongo psychological dwa bigambo ngo Bukenya babu Rajabu ngo kwesezo luzungu runji bigambo bisatu byonna byoreche binyonyoro omuntu omu nenda munange malaika pastor yamukubide simu kibagireza ne pastorne yamukubide Eyana yeka tonde ya mweza ka message ku WhatsApp. Oba. Wajisenga. Munange nkweka nze mbadde sukusubira budde buno. Sawala butaba, wacho chimanya miaka jemaze nawe. Mazima. Orunsi jamu abajamu na nemesa. Na yeki intasata koko kuhuliza. Enyabu. Tuchitambuza paka kumacha tetuina buzibu na mtu yenna. Mukwano gwo XO RDC atia katino koma huko success. Omujukiro ya fuhira microphone zafe. Sanitizer. Omanyi. Aswara. Omanyi kichivichirumiriza. Mwagala kochimwe. Ochimanyi nti asula chanja nenga bamu kwa sa district ya feyari nenga asula chanja Omanyo sani ya ulira Kezbiye mutari uo Basiri Asaboro kuja Nye wa ulira nti ya terede muzamu gula Agamba ndimu rade I have some kidums Alang Enyabu Musayi kwa kazi webashiri mbaziro mnya wando mgezi Bizonte vyo Banaz kiriza nkonemu okay nekirala full figure ebitindo teunze tezinavamu kino yari wawuzi naye afuisa akana empewo bwakaze n'obwakazeeri akana kana akula kalwade kamunguluze emyaka gyejo gyamaze tekyamanyi okulabirira bebi yari yayitako kati ok rabba n'ogikoona wasenga Wenge kwanze kubazonto? Ya, stampu kubazonto, labba wa. Ba ugo sangu, watufune space banange, omujuzo. Kakati? Evye dala? Uyu simanye mivure, simanye vikoze vitu ya tambura revisa. Munange mbwa ine mundu. Awa. Uyu. Kidole che mundu. Simanye. Aliwe imundu bino byeba Aliwe imundu byeba byetwaza nyisaka katuli bato kanaki Aliwe chibaita ekigambo kye bakiyita manalism ba okubanga ekintu nga kyakwatiramu nga tewakikola mu butono kikola mu bukulu twali n'omusomesa yali asomesa Luganda ebiseera ebyo yali asomesa Luganda nga kirabika bwe yali omuto bamukubanga okuzanyisa chuchu kati necha mukuliramu ajja mukira asibwa somesa nakasigirwa endazi omukono nga guli mu mpale azanyisa kantu kati omuntu bwa ebintu wabata yabikola mu buto abazadde muleka abana bolabo omwana nga asamba ettaka muleka alizanyiremu bwatula mu nfufu muleke bwatandiko zanyicha akantu ke kache maganda ke muleka akajanyiche kubanga bwataka janyichanga muto bwanakula jakajanyicha Katia, abazadde bo savinga yo 15 genda mu katale oguleyo chipisto newe kiba kya plastic kiwo omwana akulenga yegomba amaje ne wana akula wachiri anaga yingira ati tajja genda mu katale gula kibundu kya plastic adag wanji
Ogambo tete die chidera. Sigambo obula banaye mpumbe ya kutya toto kulu kiageno kwanza enare mwakalulu. Hey. Na yasa na chebe babongo. Ne? Oloza musumba chigo. Obase jagende mudwa toliave mitwe. Eh. Hey. Kutubiza nakasa silo muruvu mkutuono onega. Ikale muna. Bana yo obusungu nga bunji. Kale toza kasatsira muruvu mkutuono onela. Success. Hello. Wanji. Kwa Simon ya Soguku. Ugambo utia Simon. Nibi mkuhulili. Hey. Nina chenzu dawa imbi wakena kukweta ruba kuhu. Holi imba. Atuhuliwa ya tozo kuru vya yongera. Eh? Dobeja ya yeyo gera. Eh. Ndabira dranga baze ndakwenda ruma kweo. Osika kasa. Kasi no mura kwe simula. Eh. Oyakasaje badanga uyo tifu yeye. Bazanje bakakola chi? Kataga. We bale. Ne? Tugenda kumalirizanga tusigaza mu muntu omu. Agala wana mwagovi, ya detuwa gala sipesi mwruvuvu mwono ya tumuitiriza. Success. Nicholas. Nyabo. Ogenda mnimiro. Hey. Ngolaga nimiro ezisena yenga umude jiri mute jigasa. Hmm. Okunyo ukure midongo sura wapari. Ok. Umudo gono msajja wechivwa turoyo. Haliwa. Omusajja jegera ringa tabo omusajja oyo yakidde n'okutya. Okimanyi nti yemwe abaali ba managers be gwene ne musomesa wange. Twali ba managers be ne mama. Okimanyi bulungi nti ne manager wa mwe yesi kamu. Kyogamba mulangira ndawusi takyali manager wa bebe kuru. Mujali naye mukuyomba. Bambi. Bayo mbenche ni omusajja bebe kuru musajja gwe ya kura tomanyi minaku itomanyi mbeira wefana na ukule kuku stabilizo stabiliza mkuriga na nyumba hili ya lia ya mera mwe mido yona ya fuku kanawe waka uva yuyo kire mutabani weno ya graduating zeba nange mkwano guangu pe eche unyisa senga. Hey. Tata wa NRA mune ate ku graduation ya omwana yawanise chikonde nengamba omwana abadde tatuletera ayaga tuogezaako towalaba junior omuntu watamare mbategeregana mukirareno yeri wanji batemera bido kuganga ya mane yari yabuzibwawo yazuri wanga ari na rusenya. Mukomera. Esebo. Metola za katona jia komyewo. Leka. Na ya alimutuwa aliroba mkuba. Kamu menya. Embera ye testa nyusane inga. Ya vudeyo. Era alimutuwa aliroba. Tana. Maulire marunji atemabi. Kubibwali mudwali. Wanji sebo. Ono mkale yowu ili kutuzine kamuli. Kamuli mubusoga. Zedugwe kwa mtikampu. Sebo. Oyo basajia mingule sima nyo no sajia nitako mao. Nebebe kuruwe. Kale muna nge. Nare kamuli bebe baku gobye. Baba. Sebo. Gwe mchiga gwe soso kuhuli lorua ilo na wande manyiti mwenda mwande kuhuli dereru ngate o mchiga no musoga tu baba Luganda. Hey. Bade mdisikia ya mkono wakunenye za karuna emu mpura mpura weba lide dala pade boda ya ngambie na tuuse wali wala disi umenye mtu wa sere ili mwestani. Hey. Ni mugamba tu mkwa ata. We vale kumugamba ku amanyo jida mkuruba mwine. Kwa mani kwa jaba boda nga angende tuwa lebi. Sebo. Kapate bagala kungo za ni namba manga menika tena kujo scientific. Scientific. Kwa lako batonoto nituwa isa o mungani kile ruwa nti. Kwa kwa le mpaka bali gile mpaka jen pake. Kufestino. Yo. Sebo. Naba antu yadara. Tat. Dura o caribe, na pasta de cuestara,
Amina sew. Esew. Na ye. Nne eche na. Ebinyiza abantu bange. Nza kumgaru aro mugi na ywa ari kubanga kamera na eza mukwata. Noga banga alite ka kane ka na zakora za mukwata. Ida ba. Aberi ndite mwena ara yo. Beta kena kwatirira manya gabwe. Bageza ko kokoyesa abantu muno mulunga ba boda boda. Babalazi sike bagena omukuru kuba kufunireko sente neche baino kumanya nafti abantu ba wansi twalabuka nyo okubasinga bo baloza bali waguru ne fetulu wansi ne tutegera nyo kukinga n'abali waguru ebyo bye batukozesa fenafti tubukoye akiri omuntu ajye ayogere mulungi omuntu ogambe ojja muwa akalungi nako gwokola kubanga oyogera n'ogamba nze omukede siina sente zengenda bawa nenze nina waka ngenda bakolera abasinga abatanda batulimbalimba ababodabulasijakawa piki nyo kyembuuza omukede ekintu kimu abantu bakyebuuza nnyo zino sente ezemyuka zikwatagana kitana eza NRM kubanga abasinga abasaba akagula aba NRM seminisita esente z'omwuka oluusi bakutindika eri mbagamba esente zigeri kati bwotuuka egwanga natukidde RDC bamuyine waliwo kibiyangandi ensonde z'emyuka zikwatagana NRM zirina okwawukana nja kwongera okusomesa ababodaboda kubanga olunaku ababodabuda nga bisatu bategere ensonga eri muti lubale tuweereza kitamaani mutete Bannamukono, baganda bange, bakulu bange, ne bazadde bange. Nze ababuuzaako, nze Munyagwa Nicholas. Abangi mumanyi nga Sanik Omubede akuweereza ku radio. Olunaku olwaleero, nzize n'obuwombeefu obw'ekitalo nga mbeegayirira ne ssekwegayirira yenna nti nzize mbaweereze ku disitulikiti y'e Mukono nga chairman oba ssentebe wa disitulikiti. LC5, ndi musajja muyivu, ndi mukozi ate omwesimbu era nga mbasaba. Mpaka lulu kamwe mbaweleze n'obwesimbu bonna Bannamukono ebizibu byonna bye muyitamu mbimanyi mbadde omu kwabo abanyigirizibwa ebbanga ddene era y'ensonga lwaki nze mwennyine mbaweleze tugonjoole ensonga jjukira kino enkulaakulana y'eggombolola enkulaakulana y'omuluka byonna biva ku disitulikiti kati bw'oteeka omuntu omukyamu ku disitulikiti bw'oteeka omubbi ku disitulikiti bw'oteeka omufere oba mafiya ku disitulikiti oba weekubye endobo Bannamukono tusobola okuzza Mukono ku ntikko tusobola okubeera ne disitulikiti eyeeyagaza Mukono esobola okubeera mu modo disitulikiti bwe tuba tugikwasizza omuntu omukakamu omuntu omuwombeefu amanyi kyakola omuntu w'abantu ate atya Katonda era nze Munyagwa Nicholas ndi mweteefuteefu okubaweereza nga mbasaba mu mpaka lulu kamwe omwaka gwa 2021 mbeere ssentebe wa disitulikiti y'e Mukono tugizze ku ntikko ndi mwana wammwe era mbasaba munneesige kubanga mwanneesige ebbanga ddene eyo gye mbadde mbaweereza kati ku luno nzize ku kinyusitu wennyini okutuusa obukozi n'obuweereza obw'enjawulo obwakatawe mu disitulikiti y'e Mukono mundabirenga ddala akabonero kange radio nze Munyagwa Nicholas ssentebe wa disitulikiti y'e Mukono omwesimbu Changa mukaba tuleso mubede Munyagwa Nicholas kukwa sentebe kufaiba subula Akabonero radio Wono nyatikingo mubede Munyagwa Nicholas yeche ya mani chotikingo mulala Kaba tule mukono kuchanga tukaba tufunyo mubede Munyagwa Nicholas kukwa sentebe kufaiba subula Akabonero radio Wono nyatikinga Munyagwa Nicholas yeche ya mani faiba subula Sigo bolondo we mukono kusaba Kiche ya manyo wa district yo mfubu kasose Asumese sabati chava doctor neva lawyer baweze Biba musindi sajava weleze mukonebewo Londa Nicholasi Master Munyagwa mbete Ya singa mwoto uvesi mbiewo Nicholasa sola Munyagwa Nicholasi ya kabonero ye ready ye kunda Yanatuweleza ngache ya manyo wa mukone namba Nabantu bange Munyagwa Nicholas yeche yamane sekwenda basinga
sobola abadde mwesigwa mu byakoze atulaza obukugu omusomesa ennamakwe ku siniya mutendeka ekimala akola ku rediyo asanyusa nnyo atuyirawo omubiri ono omwana waffe muganda waffe ono lyo subi lyaffe munyagwa Nicolas amarako ono yekyebaani atajiwe anatuwonya abafere okona emyasa munyagwa Nicolas nga atukulakulanya yanatuwonya ababbi bamafiya abatugabyanga munyagwa Nicolas gw'obolonda tunoonyeza emirimu londa Nicolas masita munyagwa omubede yasingamu obuto mubesimbyewo Nicolas asobola munyagwa Nicolas akabonero ye rediyo egunda yanatuweereza nga kyeyamaani owa mukono ennamba I'm not
quite you know keep at all the skills of human. Ever imagine just what it appears to your magical imagine. Keep them back with you who watch you please imagine. She does not put your time and is a watch your passion and relax. And now it's a chance of you. Chini ya mekuhanda Sari, siku fiti Yesu wakikuta wewe juba hakupiti Ukiwa na yeye kila kitu wiko fiti Shetani ya siku talia wewe siyo kiti Kunande Kunande He'll do for you Kunande Kunande Sadiko mpele Kunande He'll do for you Kunande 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 Kaimba bade bakaise vile vile kabwa na mulenzi le Vixon wa mune banebo na Kaimba bakaita na deka kagadian angel Kadi bade bakaita kuna de Emmanuel Bazanya yao machinda agame mu ruvuvu mu stamp yajikonye kuba zonto wali wagema mesa Nicolas Donald Simon muyanga utaya is standing in for MP and side ze wa faith benda maskini na patriana benda benda tumana mina eka iko mikono ni mwa ali side ze kalile bagambe wanga akonye wali kutamale mirundi maskini na patriana benda benda tumana mina eka iko mikono ni mwa kila kitu kiko beta Agame ni kwa zoro wa tuwe leza stapu ya jikonje kubizonto Elana agama tisangu ya dadabo Bebe hiba mwisewe kwa sotomi aliwali zidobwe Mungu wana benda Maskini na tatiriana Benda benda Tumana mina Eka Iko mikono ni mwake Benda Eka Benda Eka Anani benda na deka Misa
Mr. Brian Onaye from Abaita Babidi ku petrol station agambye gwe sitampu nga lwaki sijikona ku zonto rabba nensangula basajja migwe Agambi, by the way, more explanation about tears and the onion. Agambi, ayagala nyo tuwekedo kunyora katunguru na maziga. Olo mkulu useni, agambi aliyao mkono seta. Agambi, bebe jirabuoti, bizonto, abere muno problemu. Anko bebe, abere kone katumba. Oye, oh, wamise rizi suodio, yamu, na yu kwa rinyi alokiti. Olo Vicente, Vicente agambi bizonto, vimukule de. Singo sobola. Kare sivu. Jonathan aliawe wobulezi na yeku mkutu wabidanga kumpola mpola mustairo ya deyaka sidise agambe tamale mirundi ye kwa konye taina mnalagwa inza kona ko pozi na agamba abimu kona abajuki za kabodo radio ngorodo mbedenga abiji kuminanya webeda mbabi manji Mukisa is tuning live from ya Mukisa ya agari mivule kikitautu Alani Mugisha diriti bebe. Waloka kasajia emaki ndiye stampu ajikonye kuzonto. Agambia mutuning right from Najara Nkumbi. Nitu mburi demanya. Mburi mburi zuwali. That's okay. Ombe tell me your Facebook account. Nonya Saniki ombe. Egambi tucha ilai vipaka kumachia. Saniki omubede. Facebook Saniki omubede. S-I-R-N-I-C. Omubede. O-M-U-B-E-D-H-E. Tuba live nyo. Magneti ya machala makubu ya boda boda ya kasawo agambe gwe Mana Uganda Kale sebo munda bidi Amukuru senyongo muimbi wange Charles agambe kwalinyo Kwalinyo ya beda nga kompola Aluwa abuza mnyonyi VIP beda wa Sebo nze brother Nasani wane gayaza Walinyo kutabu mwede kuwangu uja Omukuru edi from Mukajansi Na yaba tumi demu enaba uza Success FM Agambye Why is that planet Which is God, Mercury and Venus Don't have moons among the other planets Echujia kuchinyo nyolecho Johnny Gayaza na ya tumbu de Tawanyi kufestino Wema de kuwangu uli Make on your way out of our lives.
like bang bang bang. You're the reason I'm breathing, because of you. Send it to me, nobody like you, Lord. Everybody needs
Nicolas, oh, baby, I'm a genius. What's up, Nicolas? I'm a genius. So much.
to me dwelling my yaki when molly take a chip in the money. I want it. Ulolo to chow money conquer the wallet. I'm a comilla, take a calapa yankees and molly. Get them over the cocoa tally for your naked bachata. But when Babi the Bacona get to Babi, then give up when you come up with your passamis at the palette. I can't let them in the middle of somewhere. Muliba Musani Nakwesi, Sipala Bulakana Nakweso. It's a bacon you must again and be called a little bit of a girl. I declare he won it. So much he won it. I declare he won it. So much he. And there is some way, got on the summit, get up and pick up fire, but some is the best of my and for some come out for the mojo, what will come out to the most bring at his ability. Success, yes. Intiguo music, Nulula, success.